kutegeezeza gwe tulina olwaleero kazanyirizi comedian oluusi tebaagala bayita linnya eryo ssebo bakazanyirizi but gye twasalawo okubawa as comedians nina Daniel Kaleera mutera omulaba ku screen zammwe mumulaba ku stage very funny young man of only 28 years but his journey naye aginyumya bubwe so twagadde tumubaleetere atuseseemuko oba kale atubulire ku mboozi ye tutandike wetyo week we won't be having very serious issues kubanga we want to calm people down as we get ready to go and vote. Remember, peace is very important. Kyonna kyokola kikolere mu mirembe genda olonde mu mirembe olinde ebivudde mu mirembe and we move on. Who doesn't need a peaceful environment? Wasuze otya ssebo? Nasuze bulungi. Gyebale. Tugezaako oba bagituwaire emirimu. Tubuuzeeko fe ab'obusoga kyabazinga ali atya? Kyabazinga ali bulungi, abasoga bali bulungi era obusoga butereire entende. Kyabazinga aliyo ayekulamula era abusoga ali eyo afunvuwe. Afunvuwe. Alamula. Kiti kya mwogo tekiriibwa nseete. Ekiti kya mwogo tekiriibwa ki? Ekiriibwa nkuyege. Sasa odi obusoga luli oluzungu so. Nseete. Nseete zenkuyege. Lwaki emmugiyita mulala? Ndala kivalo nti ganye nti singa osobola okufuuka omusoga wantegeera ebintu oti n'ebyo kuba omusoga kirungi ino kizaamu amaanyi era everyone wize emusoga buli omu awulira essanyu kubanga ali musoga omusoga ti kyangu ndowooza ffe tuba twogera oluganda bamu nga boogera broken lusoga of course kuba buli language edisinga yenimidanda edisinga ziva mu lusoga bwoba yogendereza kubeera lusoga lulinga luzungu bwowulira ebigambo by'oluzungu n'olusoga enjawulo eba just nseede ne safari ant bikwataganirawo enkuyege tozabitegeera naye kati sho tugikole mu lusoga tukole mu luganda londawo nkuwadde omukisa nzira buzibu okola mu lusoga kuba olusoga nolukansinze ndwenda ino ate n'oluganda nina abantu bange era nabo baganda so tujja kuba tukola katogo cocktail naye ekintu kye nalaba ku basoga ne gye nasomerayo they are very proud of their language. One, ng'ovudde ku by'okuba proud of their language. Tuli bagezi. We are very bright people. Naye okimanyi nti omuntu omugezi teyeeyogerako? No, ndi mukugamba ekituufu. We are very bright people. Ezira musoga musiru. Kituufu. Azirayo buli musoga aba mugezi era twesiimya ino. Kati bano abeeyogeza ebintu timuluwaawo no just nti olumu olw'okutegeera ennyo bo balowooza nti tujja kubanga kati ate ensonga weeri nti abasoga tutegeera ku speedi ya waggulu okusinga bano kati engeri ffe gye tutegeera ennyo mu maaso eri balowooza nti mwe balalu nsonga babe balalu tutegeera speedi ya waggulu kiringa omulalu agamba banera baba n'abalalu kati kyekyo tobalamuga abasoga nti batwawo naye nga kumbe ffe twanguwa Kaleera salaamu aleikum Walaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuveeyo. Ebusoga bakuzaala kitundu ki? Ebusoga banzaala Kisozi, Kisozi Trading Center, Kisozi Sub-County, Buzaaya Constituency, then Kamuli District runs as Member of Parliament wange Speaker, the Right Honorable Rebecca Kadaga. Kati ogenda kuddayo olonde? Of course, mateeka nja kuyira era anonde omuntu agenda abanjagadde okulonda okusinza ku byobadde nda manifesto zaabwe nja kulonda omutuufu agenda okuba nga nkiikiriza. Weewaawo. Kaleera kitegeeza ki? Kaleera lwakuba nti bwe najja mu Buganda manya Baganda buli kimu. Nja kubwira kye kitegeeza ewa. Ngenda kugamba nawe kitegeeza ewammwe. Kati kanguwe nti ewaffe. Mbulira kye kitegeeza ewammwe. Ewaffe. Erinnya wano mu Buganda ariko Abaganda batera okubeera kale erinnya baliza saidi yaabwe Kaleera liri Kaleera Daniel. Kaleera Daniel. Erinnya liva mu Fotulina kana akantu akwera ku mwana omuto omukayita mutya? Akalira. Kati mweriva ne balita nti Kaleera. Kati akalira ku kaagaana okutuka. No kaaliko naye ne bakatuma ndi bangamba nti kati gwe beera Kaleera. Kitegeeza nti ndi wa mugaso nnyo kuba singa siriiwo osanga kuba Kaleera katabaawo omwana ayinza obutambulamu kuba mwayitanga alya emmere. Kati nange bantuma Kaleera kiraga nti Uganda eneetaaga nnyo singa siriiwo osanga ne Uganda teyandikoze eki teyandibaddewo. Kaleera. Wala naye oli kwese. Nedamba okubulira ekituufu. Kati erinnya liva omwo ne bagamba kati era taata bwe baatula ne maama ne bandowooza ne bagamba tuzaaleyo omwana nti tunaamutuma ki ntya tumutume Kaleera kuba ajja kuba wa mugaso nnyo eri eggwanga.
kwe kuntuma era gwe mugaso gwoliko ogukutuusiza ne wano gwe ogutuusiza ne wano ku NTV ne Spark TV kati pronunciation engeri gy'ogituwadde entuufu yeyo kalera interpretation ye Buganda kanjireke interpretation njo gimanyi kuba bagiŋŋamba dda naye era nze ne bw'ogiŋŋamba nsigala ndi kweri eyobusoga kuba gyova gyenva. Okay. Oli mwana wakumeka ewammwe? Ndi mwana wa namba 32 kuba meka ku baana twali 41 abaana ne bawummula kati tuli 37. Wow. Taata w'omusiraamu? Teyali musiraamu naye omanyi abasajja b'edda balinanga obaŋŋambe nti balinanga ssente ate babeeranga ne ssente n'obuvunaanyizibwa nga babutuukiriza. Ekyokulala nti edda nze ŋŋanze endowooza yange nti edda kati ffe abasajja ab'ennaku zino si ffenna naye abamu nti lwaki mugaa nti abasajja benzi kuba kati omusajja agenda okubyamu omukyala we azadde aba alina omuwamu break kati wamuwamu break aba talina walala wakolaki walaga okulaga okukolaki anti nkunyonyola olwo lwasigalira mu bwenzi kati ffe bataata baffe bano batinanga chance nti bwe yabeeranga n'omukazi onaafuna oba olubuto ng'anoonyayo pulaani bbiri ate oli gwe yasooka okuzaala mukati naye aba ali lubuto nedda nti kati nga abalirira nti ye mu mwaka asigala rotetinga burotetinzi baali bameka bamaama maama baali bamama 7 naye kati abali official basigala 4 naye nga bonna yasigala nga era olaba nti bw'ogendera mu patronage engeri gye batuzaalangamu ng'olaba yali yetola bwetolozi bwati mu mwaka bwati so kitegeeza nti obwenzi bonna yali tasobola kusigala nga mwenzi so yali yetola bwetolozi awo n'abanga yakola faamu ye n'abeera mu faamu ye n'abanga yetolera bwetololeza awo ekyo kitegeeza nti teyali mwenzi yeewayo n'abeera n'abasajja n'abanya nti mu mwaka gwonna ajja kuba musanyufu mu bakazi baabo omusanvu w'amaanyi bw'olinako bameka sofa? Nze abaana ndi tata 0 era nga njogera kati abaana nzize nabo oyita nabo ntambula nabo bwe ndya nga tulya bwe mbasiridde nabo tebalya so nkyali nabo nkyali tata 0 naye tomanya Katonda akyampadde ojja kumpa omukisa ate oyinza okusumuluka lumu kubanga ebiseera ebisinga we want to be better than our parents bwe kiri oyinza okusanga ng'ate gojja kubeera namunaana omenye ku rekodi ya mzee sisuubira nti kikyasoboka ssaawa zino ku mbeera eriwo nti ssaawa zino edda bo balinanga chances ng'ofuna omukazi ogenda wamaama n'omugamba maama nsiimye muwalawo nagamba ne bayitamu naye Farida wange jangu olaba omwami ono ne bakuyita nagamba Farida Kalera wo yakusiimye era ku lw'omukaaga agenda kukima ne kakati kanino maama nze ne kakati bamanyi okubajjamu omujja ku street oba ku bbaala anti era ne bw'omujja ku street ku bbaala naye ogenda omusanga ku bbaala lwennyini lw'omusanze olwo era ogulayo ecupa eri ezigwa oli wasimawo no simaawo sinagamba nti wasimawo naye nkunyonyola amazima gali nti ojja soboka omuteekamu ecupa eyo bwakuyamba nebimukubakuba otwala omulambo n'otwala ewaka omulamu kuba ogwo oba otutte mulambo kumakya agenda ozuuka nga temwetegeera mumanyi nti mwesanze naye bw'osanga omuwala omutuufu naye osanga kati nga sigamba nti mwesanze mu bbaala mwesanze oba ku katale oba ku pate era olina kyolina oteekamu mu wakati awo nga tonabana kutuuka kugamba nti tunatuuka ddi ewasenga olina okulinda awo atandika okuwunya ku kalimbwe bintu tubwe bityo ng'enkoko agiridde eweddewo n'owulira nga nayo jjukira bulumu mulya nga ffe tetulya kwakati abala enaku zino akusaba ekintu kyalya nga gwe tokiryangako bambi naye nga tolina kyakkola olina ga mu bufunze omulembe gubayigiriza okwepimira era n'okwepimira sikwepimira lumu tukozesa ensobi ogenda ewakyamu otalina genda naye lwava nti tolinamu togizzaamu bulungi mu nsawo n'ogenda n'ekyo ky'oba ofunye mu mbeera yo gy'oba olimu naye nga si kyewandiyagadde okubeeramu. Kati mwena abaana abanamu mwali mubeera same compound? No, twalinanga amaka buli mukazi ng'alina amakaage buli mukazi ng'alina amakaage naye nga mu holidays tuba tutuuka ekiseera ne tukuŋŋaanfuna ne tubeera wamu. Kitegeeza dadi yali mwami yakolamu? Yali businessman Mr. Lugero John Mugenzi yawummula mebagakaawo so yali businessman era Kamuli eyo bw'oyogera ku Lugero John buli omwami abasinga bamanyi sina Kamuli yokka almost Busoga yonna bw'oyogera ku Lugero John bamumanyi abasajja b'amaanyi nnyo kyokola nange era ndi w'amaanyi. Ng'asuubula biki? Yali asuubula emmwanyi pamba yalina ebyuma bya kasooli eby'omuceere ebyakawunga so omusajja yali muna bizinesi nnyo. Weewaawo nkulaba naawe oyagala mumukiikirira? Nja mumukiikira mu bimu sijja kgenda nga bwe yali naye osanga nange gye nkutte nange nja kusigala nga ndi w'amaanyi abaana nange balijja ne bogerako nti yalina muzeeyi Lugero John naleka Kalera gundi stress doctor maife twayita ba stress doctor temukyali bakazanyiriza anti obikako ku taito okatobano ga stress doctor era otukalira mu kiko eyo ewaffe gye tubeera ogera n'oyimuka n'abagamba Kalera Daniel stress doctor okuva e Kampala
bagenda kubuuza ddwaliro ki nti stress doctor Kampala theatre National Theatre eyo noyogera bwoti theatre nti zisweta mwe balongoseza abantu kiki nti tujjanjaba abantu era ffe abakyasinza okukola mu Kampala eyo batwagala nnyo naye ate omulimu gwammwe mukulu nnyo kumanye ebintu ebitunyiizawo na daily bingi byo bingi naye nti naffe twewaayo byetuba mukoze nammwe byemuba mukoze bibanyiiziza mwe tujja okubajjako embeera kati byali bitya okukula nga muli abaana bangi birabika okuba nga binyuma nnyo mutemwetaaga kuponya abaana bakukyalo ndandowooza nti ozanya nabaganda okuzanya nabaganda bo ng'ekiro ate muteekawo okuwaayo manye engeri gye twakulanga nnyo ate nga mu byalo ng'okeera ku makya ng'omwana omuto n'ogenda yeddanga omwana aba wa kyalo kiramba oba odda saawa mmeka we mudda ekiro ne munaabakawo ne mwekuba kati nga ffenna ku enkulu twanyumirwanga nnyo obulamu ku nnaku enkulu nga Christmas nga batugulira ebiseera ebyo nga batugulira siripa kamuzeeyi wajja aleeta siripa nga payers nga 3 buli omu n'alonda ffe eddanga okupimako bakupimako baleeta olwayi ne bakupimako ekigere muzeeyi n'agenda n'olwayi olwo era bw'atuuka eyo n'aleeta n'agamba ono daani y'ono ne bakuwa esiripa zaabwe so twanyumirwanga nnyo era nga ozikuuta bulungi 25 engato zaali zabaaki ebiseera engatto nga tezaali nnyangu zakufuna ebiseera ebyo ng'olina okuba nga osomye nnyo nnyo okubanga banaakuwa engatto naddala ffe abaali abato era nze okwatandika okwambala engatto yali P3 nasinga mu kiraasi taata yaŋŋamba nabugambye nti bw'osinga mu kiraasi engatto ogenda zisanga era wakulembera kireka yamanya nti ngenda singa nazireeta kati engoye ndooza nga bagulira uniform nga zifaanagana era bwe kyali nga ziba nnyingi n'ebiteeteeyi talantantala era ng'olundaba teri kunyiiga ffe eddanga ne muzeeyi waba agenda okugula ekintu kati nga bwe twagira tukuze nga alina abakazi abali official bali bana nga ajja bw'agamba nti agenda agula blanketi agula blanketi seezi era nga ajja nazo mumanya nti buli maama musanyufu blanketi ye zifaanagana bw'agamba nti agenda agula radio ng'agula radio 4 tekyali nga maka nti era nga kyosanga wano kyosanga neri nga n'ennyumba yawa nefaanana eyende nefaanana eyende teri kyanjawulo yali musajja mwenkanya nnyo era singa ffenna tubeera benkanya abasajja b'ennaku zino singa buli mukazi musanyufu lwakuba nti akazi temukyakkiriza kolaki kubagira tubeere benkanya kubazzaako tubeere benkanya naye nga temutuzaako nti sinagaana ŋŋamba nti singa mukkiriza ne tubazzaako naye nga tubazzaako mu bwenkanya nti byolina era byenja okulira namba 2 buli kyembanguze oyina taata obi yayina anti sina naye nti mbadde nange ndi mukola kubifuna tosa owuyo ogambye omukyalo omufuna ng'ayagala omugulireyo ez'omwenge kati wokayaniddeku z'omwenge nawe mulugumye naye asobola okuzimba ennyumba ezeefaanagana tukyetereezaawo nga tukyenoonya kumanya ani kalera yaani farida yaani bwe tumala okwemanya bwe tuti nga nkuteeka ewaka nga nkugulira kati bwe nfuna omulala nimanya nti naye ajja kuba nga gwe mumuteeke wali tukole ki tubeera benkanya tukkirize nti emirembe gikyuka yo gikyuse gikyukidde ddala era simanyi naye tusaba Katonda nagyo gijja kutuuka era tujja gimanyiira tugibeeremu wasomera Busoga ebusoga naliyo okuva P1 okuba nze saasoma nasale bantwala mu nasale awo basisita bange nentuka mu kkubo nenkanagana sijja bisoma yeebyo muzeeyi n'agamba muleka ajja kugenda mu P1 omwaka oguddako lwaki wabigaana nga wali muto omwana muto n'abeera excited manyi bw'oba omugezi ennyo kirabika nali mugezi nnyo taata n'agamba muleke ajja kugenda asome mu mwaka ogujja jjukira nga era singa nali nosoma nasale nsoma baby top biki ebyo kati ebyo nembanga nabiwonera mu kukaaba okwo era nava ku mugongo wa sisita nga yali ampeese nenzirayo ewaka omwaka ogaddako nentandika oyagala mami zizaayo wa mami njagala mami era ensoma yange ya primary yali nyangu naddala okutandika paka nga P3 P4 nga ngenda nkaaba olumu nga bankubamu n'emiggo nasomera ku ssomero liri kumpi okuvaako ewaffe kasente akaddako baliyita Rwanyama Primary School from Rwanyama Primary School lyalina lya Madivaani ddungi nnyo lyali ddungi nensoma okuva P1 paka P7 awo nali nga ntambula okuva waka ne tugenda kusoma ffenna almost abaana kaŋŋambe oba 90% abataata ffenna twasomera ku ssomero kuba yali board member kati kaffe tebatugoba nga temusasula fees yadde simanyi watwasasulanga kubajjukirira obuwunga nga bakubira ku byuma byaffe biki ebyessomero kati nga tusoma ngero bagoba abaana ne musigalamu abaana 2 mu kiraasi bagamba ngera batuuka bagamba abalugero muyire embali ne tudde ebbali ababuluba muyire embali twayire embali nga bitunyiiza naye nga tolina kyakola taata we yafuuka board member nga bibanyiiza baali bitunyiiza nga banno bagenda mulinga 10 naye nga banno bagenda kyokka toddamu kusoma otulaba tuuze mu kiraasi omwo ng'oli mu bwogo oba 2 ne mubeeramu bwe mutyo kati nga so nensoma paka P7 ng'oli mu kisulo nedda dde nali mudde P7 nagenda mu kisulo twali twagala nnyo ewaka nga tunyumirwa nnyo ewaka okusinga
engeri gye twalinga abangi nga tuba board era nga tukomawo ne twewa emmere ebiki ate nga twalinga abangi ng'era ssomero twalinga ng'essomero buli mwaka at least tuzaayo omwana mu famire zaffe nga 2 3 so twalinga abangi nga bagamba nti muzze wakengera tuddanga 7 kati ngewa maama ne muli bali ne badde eri abalala banaaba bwe tutyo. Kati ofaanana ani ku bazadde bo? Bazadde bange simanyi na kumanya maama mufaanana taata mufaanana kati bagenda ngenda nnonda okirabika maama wo ne taata wo bafaanagana anti munnaye nno bayirewo omuntu bwakula bafaanagana lwakuba nti abaana b'ennaku abawala tebakyakiriza kweyagala ne tutandika okwefaanana. Kabakyakiriza ki? Kweyagala ne twefaanana tuba twakatandika kwagala okutandika okwefaanana ne twekyawo ne twawukana so naye nga buli omu naddayo ewe ate kati agenda okuddayo kati ate ng'olina okuddayo noonya omuwala olala ate mutandika okwefaanana buto jjukira ate oba oddayo buto ate kunoonya ate omuwala olala ate mutandika okwefaanana nga biseera emyaka kati tulina kwefaananira ku stage ki? Stage erina kubanga mulina nga baana nga 3 oba 4 amuba mutazi okwefaanana kwamba mni okujire naye ennaku zino tebakyakiriza kwefaanana nze ngetezaako okulwana nfaanane kuko omuntu naye munaye bigaana ego mugwe wakabeera naye ebbanga eddene mumaze ebbanga ki? Omuwala byera biri awo bwe bityo bwetyo biba wali mwana kika ki ng'okula mukukula gwenga gwe ne ku ssomero mukula nali poole era nga mama wange nakati kirabika tannakitegeera yeebuuza nagana naye neddaani wange nazaala nali mukkakkamu nnyo ne ku kyalo nga ndi mukkakkamu nnyo ne ku kyalo era beewuunya okubanga saawa zino ndikazanyirizi oba ndi stress doctor beewuunya nnyo kuba nali mukkakkamu nnyo kuva mu P1 omwana omuwulize nga ndi muwulize nnyo era nga ne ku kyalo buno osimanyi obuwala biki ebyo nga mama wange era nebugamba nti Dani yakoze eki nali musajja mukkakkamu nnyo era kuva ddanga neekuuma kati bwe nva eyo P7 nengenda kusomera nali muzeeyi yali board member Buzaaya secondary school era nga nayo tebakugoba kugambye obonyeebonye senior 1 awo bwe nva eyo kati senior 1 ngisoma awo nali neddalu engeri mukulu wange yaliyo yeddalu lingi nnyo bamukwana muko ne bamusiba mukaawo kati nange bwe nagenda ne ntwala eddalu lino okwagala okukuuma legasi ya mukulu wange taata n'agamba tojja sigala waawo kwe kunyingiza e Buganda Buzaaya secondary school nayo liri kumpi era kiso zaawe nnyini nayo tambula mu distance kati ni awo ne banzijayo kwe kuntwala ekasawo omusomero abasiraamu be kibooko naye tukugolole ettumba kati geetuumulemu mwami Kalira ogambye Kalira Daniel kitegeeza Kalira kalirako omwana omuto kitegeeza singa siriiwo osanga Uganda teyandibaddewo fe kati mwakyusaamu akantu kamu kaliwa leeta ine ne tewanga nti osobola lulinga luzungu Kalira akalira kati okay kale tulina Daniel Kalira mumumanyi muzanyirizi wa Katemba yeyise ani stress doctor yeah tugezaako okumutegeera who he is what makes him who he is katumbulemu katono nnyo tovaawo. Ekiriko ku Spark. Daniel Kalira. Yes, Kalira. Mwamukazi akoli Akalira. It's because you can't pronounce it right. Nga mu Busoga bwebakyogera Kalira. Yes, tutunuulidde gyazaalibwa okukulako okutonotono then agenza mu senior school bamujja eri yali akola effujjo bamututte ekasawo kibooka ewunye gye wajja n'eddalu ndowooza oba be bakomako ate be bankomako kubanga n'olunaku lwe nagenda okufuna admission kuba mukulu wange yali asomesaayo master yali mukulu wange mwana mama wange omukulu yali asomesaayo kati tata yagamba ne muzeeyi naga oyo mundekere ajje tugende eri ajja kutereera nituuka tona okufuna admission oli mu class ki senior 12 kuba senior nagisomera eri nenvaayo Buzaaya secondary school kwegenda ekasawe lwe natuuka lwenyini bwenji okufuna admission we natuula wenyini oba yakikola simanyi oba Katonda yakikola bukozi nga office gye ndimu yeekyemu ntudde bweru ngeri gwe bali mukuba coupling emigga 5 wali otandise coupling ekyo kyakugobesa eri nedda si coupling naye eddalu nga lingi si coupling nga osindaba na kumanya nti nga coupling si binanyina bimanya ebyo emigaaga neŋŋamba wano nno kati awo yali biseera nga batugenda mu lunch naye nga natuuka kusanga mukaaga abaana bakyali mu classes bagenda ofuluma bambadde obukaaya awo omuzikiti gwalina mu kisaawe ne baaziina awo neŋŋamba nga bali organized obwana nga bunyirira bwambadde bulungi neŋŋamba omugezi wano nno kati
wantuula wansi n'okola ekikuleese nzikakkane munnaye nengende kasawo kwe kusoma senior 1 senior 2 awo nno bakuzaamu senior 1 nedda tebanzizaamu jukira nava mu primary nga tumanyi secondary tebakola ki tebakuba kasawo nga bakuba ningamba banzize mu primary mwali mu bijje 1 secondary nedda munnaye nedda edda asomesa nga bagamba nti kasita omaliza P7 wano secondary tebakuba ate yesomera wuyagalira netukoza anti kati awo migo gikomye mu primary maama kasawo kyali kyanjawulo basabula gwe nga bakuba ate bankuba by the way nga nti nali mugezi kuba okuva ebusogere okuyidde Buganda wano nayidda nga ate ndi kasazo nnyo nensoma senior 2 senior 3 awo nemba nga twatuka senior 3 nga batugamba nti tulina okukola subjects 10 bwe tutuuka mu senior 4 osobola okusuula 2 oba 1 kwezo kati nentuka nengamba nga tutekerawo kompyuta Luganda bikyawo tulondeko olonda Luganda konzo Oluganda luno lwemanyi luno ya Luganda kyasino nensimanjogera jukira genda okugenda mu senior 2 Luganda awo nga simanyi Luganda yadde era abaana banvumanga nnyo jukira twali bangi kasawe nga abaana bangi bapalasawo gye basomera omugenzi AK47 abo nabali mikwano gyange nali mugajuganda naye nga njiye emikwano then Oluganda nga sirumanyi era nga nsirika nnyo nga nsirika jukira twali olonda Oluganda nedda wano mu senior 2 senior 2 omwaka ogwo nayigamu sigenda tuka mu senior 3 wano nga ngamba Oluganda bwe mbadde njogera wano kyoga wave busoga ngoyogera lusoga lwoka nga njogera lusoga lwoka nenga ekasawo waliwo mawanga mangi abasaamya buli mawanga gaaliyo lyali somero nga lisika abantu ab'enjawulo kati nasoga nga gyebaine nga sinamanya abasoga be baliwo kati nga nsirikanye ne banvumanga mukaawo nga njiya ngaoli agamba ogira ennyindo kati nange nga njagala okuzza ennyindo yo yali nnene nedda nga tonna bakugejjanga bweri kati egejjedde Buganda wano ng'abantu baagala kireka baagala nfuuke Muganda nebakuloga ennyindo nnene nebandoga ennyindo nefuuka nnene kati nga bamba naye nga olumu nga omwana gye naakufuma nagamba you boy kirabe gira ebiiso kati nga nange bulumu banjagala okukola ki okuleeta mu naye ebiiso byo baakuwaayiriza nga era mbafuma nange ogira ogulindo anti nga ennyindo nga sinanga eryenyiza kyogera nange saagala okukkiriza nti kati bakuvumira ki just kumanya nti kasita bamanya nti ndi musoga kunafu ya mukaawo nga bambuulinga naye nga ngamba byo byasomero oba be bakweta n'okwagala nnyo obusoga obusoga kuva dda nga mbwagala nze nemusaada musoga era nenumirizamu ino kati bwenvaawo senior 3 awo tukola Oluganda munnange nga sebadde mu Luganda n'obasinga kubasinga nafuna 9 munnange nengamba Oluganda lwemanyisiweero spelling zakulema oba spelling oba sakitegera nakyanema bigundi awo nengamba Oluganda lwemanyi lwenjogera bulijjo nga sirutegeera bulungi era ne batukuba emigga kuba batukubanga buli muwenda gwofuna kuba emigga egi 2 era bankuba emigga 2 naye nga girimu emigo nga 3 nga tolina option ya kudropinga Luganda wenyini wawinako mukola Oluganda kuba saalinze twalina n'Abaganda balala bakola Oluganda olaba nabo baagwa nengamba oba mwita muli Baganda nze omusoga kale ngudde ngamba kale naye muli Abaganda namwe ne mugwa nga simanyi nti Oluganda mubeeramu n'ebisoko ebyo biki nga sibimanyi awo nente Oluganda munnange nenzija mu senior 4 nenjimaliriza era kasawo n'ofuna mmeka nenfuna awo nafuna saasoma bulungi goge mazima nali mugezi nnyo amagezi gakuyitirirako n'ogwa nedda sikumpitirirako nalaba embeera nti omuntu bwomuteeka mu mbeera gyatalina kubeeramu kimwafekitinga omwana abanga alina eddalu nga terikosa muntu mulala muleke abeere n'eddalu lye osanga lye limubeezaawo kubanga mugezi nze nali mugezi nnyo naye bwe nzija mu secondary muno senior 1 nali mugezi eyo gye nasomera senior 1 nga ndi mugezi era buli mwagamba bana yafunye mmeka kati bwe nzija neekasawo nti banzikakkanya okutya kuli self esteem yo bagikisa wansi naye mbanga sikyali free bakusuubiza embooko n'abaana ne bakujerega sinakunsuubiza kuba nazirabirako nga ku assembly metro niryo lwajja metro nalwoga bambi madamu yatuyamba nnyo kubanga yatereeza ngajja nasoma justin nga ye yali amanyi n'amanya nga gamba coupling ne basoma amannya awo nga mwe nsooka ne musokola statement ne musooka ne mwewozaako ofuna chance okwewozaako naye wakizula nti kiri kituufu nga bakukuba emigo nti olwo nga babasanzeewa wansi w'omuti nedda walinga babakulembeze ba prefect sawa nga bakuwandiika kyatwalanga ebbanga bonyumya n'omulenzi nga bakuwandiika nedda kitwala ebbanga babawandiika mubeererabasuspecting ebbanga ne bagenda batambulizaako amaaso era bazeemu wano babalabye kati nebanga bisigala bikola ki kati mu mbeera eyo nembanga nali sijjaga nali munyigiza naye nali mu mbeera nga
nange wenyini ntya okujjayo kalera omutuufu nga ŋŋamba saagala kubanza nali mpitiriza sobola nasiba muggo gumu nga webagunkubanga mpulira gunomanyo sobola kusiba ebyo ebintu bya miggo naye akanzika kanembeera poole kati mu bwa poole omwo nentandika okukola bye sitalina kukola nga nsoma nnyo ebitabo kumbe saalinanga kusomanga nnyo nali mugezi nti naye seetaaga kusoma nnyo kati mu kusoma ennyo ne binyonoona saasoma bulungi senior 4 kati saasoma bulungi nebagamba repeat S4 nedda nagiyita nali ku second grade awo nga yatandika nagiyita naye nga nti mu mbeera gye naligizibwamu nagenda kiranga kati senior 4 ku briefing awo twalina clubs ekasawo twalina mirrors ne parrots nga zisoma mawulire ku lwokusatu nga mirrors esoma n'olwokutaano nga parrots esoma kati twali tuli interested mu bintu ng'ebyo nga ndi mukkakkamu naye nga tulinayo abaana abaali babeera mu clubs ezo kati mu senior 4 wano ku briefing envaayo twagala okulaga nalina mukwano gwange bamita Manja Rashid nga tugenda ku briefing ku assembly nga tusobola okusesa abaana bano neddalu lyange ne livaayo ku olwo ne tukola gundi bulungi nebinyuma yali yaffe fembi n'abaana basenya ffe bagenda ku assembly naye jjukira lunaku lwa briefing mulina ebibuuzo ku mmande mulina kubanga musoma ffenna senior ffe fenna eddalu lyali awo nga likuzeemu mu wiiki eyo lyakula munaye ne tugenda ne tukola abaana ne baseka nnyo olwo mubagamba biki twogera nti nga tubala mu mbeera eriwo mu ssomero mubala embeera eriwo nti kiiko ebiseera waliwo omuwala gwe babakutte kapolingi n'omulenzi babakusanga mu katawo ne bakayita kabimbiri awo kali kumpi ne kasawo kati mwe twazannya komedi oyo ne binyuma nnyo tuba tukakyali ku assembly abaana banyumiddwa nnyo doosi najja bamwyitanga Muyanga Mr Muyanga nakati bakuba bamukyusa essomero tuba tukyali awo najja ne batukubeera emigo batukubayo ebiri ku olwo lwa briefing lwagenda ku assembly era n'obivaako awo nenze ate naddamu ddi nga tugenda mu bibuuzo ku mmande kati olwokutaano olwo era eddalu lyeyongera nti ku olwo olwokutaano engeri essomero lyali nti abasiraamu ku ssaawa 6 kuolwo bakubanga lunch nga tugenda ku ssaawa 6:2 abasiraamu basobole okusaala munnaye era eddalu eryo luvaayo lwennyini olutuufu naffe tukola church mu doomu yali kumpi n'omu tewaliwo church kusomera waliwo church nga main hall nga gye tusabira ku Sunday naye olweddalu ku olwo nti tugamba abasiraamu bagenze okusaala naffe tukole church naffe tukola church mu doomu tukubye bikeesa kumbe abasiraamu bali mu muziki tebatuwulira mukyankalanya jjuma tukyankalanya jjuma era munnaye baatuyita ku tuba twakavaayo bwe tebatugamba buli omu ajje tugenda twawona kata tuleme nakola UNEB bali babagobi twasooka kwegaana kati lwatugamba okay buli omu omanyi kasawo nnene natuteeka buli omu mu koona tuwandike statement buli omu gyabadde nebakuba era bakubamu awo ne batusonyiwa olw'eddalu Justin lyali ddalu nga lyeritandisa okukola ki otuleega kati awo musenior 4 saakola bulungi kati senior 5 enkomerawo era wakomawo wano kasawo nali siri wakudda awo munnange nno nga bakumye performance teyali nungi teyali nnungi nedda tebanyima bampa na PCB math nga bagala nkole naye nga nedda sijja kola eyo kati kasawo mba sigendayo nga tuleese muto wange yayija musinia wano anzirako ekasawo eyo mukulu wange tumuleese kati mba nzija okumuzza nange ngende nali wagenda ku Yale High School mukulu wange era naye yali asomesaayo nga gye ngenda osomera nguze buli kimu mba nzija ekasawo bwendi okuleeta muto wange ngende nkebereko abakomye mu senior 5 nga mikwano gyange mwegiri mwali mu Mpanga muli mu Ssebuufu Wizo yalimu Festo Wizo baali Palaso baali waggulu ba AK47 baali waggulu yali mu senior AK yali mu senior 3 nga ndi mu senior 2 Palaso yali mu senior 6 nga ndi mu senior 2 ebiseera ebyo kati awo bwe tutuuka senior 5 mba nyingira kirasa 7 ngenderayo ku mukwano gwange eri omwala gwe nalaba bambi kale ng'era omusajja ng'olukireka nali nkuze ku olwo kuba nava mu senior 4 nga ndi mumpi eddoboozi tto naye muno senior 5 nakomawo nga eddoboozi likuze njuguza okuloboozi gunene nfanvuyemu kaago ennyindo naye ng'egezegezemu awo nengamba Buganda muno kireka Baganda bagala kunziba nengamba nange kambaddemu akawala kati omwala we namulaba bambi sijaga nti kinaye nawulira nga ngenda obuza combination gyakola mikono gyange gikola PM omu akola PM ati omu PM entrepreneurship nengamba nange kankomewo wano nebegenda eri ate nja kutandika ate embeera ejja kumpeerera nzibu kukomawo senior 5 era nadduka buddusi waka nenkomawo n'ebintu saafe n'admission form ya senior 5 era onyimbuza ekasawo kituulira nti bagirina nakomawo bukomi nengamba ngenda kola PM art PCB nga ngisudde ogenda lwa muwala oli omuwala naye nga yakola PM entrepreneurship naye nga ati namu ekifaananyi naye nga kakole PM art sijja genda muki
mu entrepreneurship sijja kugatta bingi kankole pemu art kwa mikono gyange nyina gyayikola pemu art nemba munayi kati omwana nga naye akimanyi oze lwayi tannaba nti yali mupya olwo nze nali mukadde mbadde manyi wali naye mu S4 mupya wayingira bugenzi mu class kulaba kuba omwana nakkuba omuwala nankuba niŋŋamba ate nzaani ate ŋŋenda eri nzaani awakanya obutonde wenyini awo boda kirabika yenyini yantwala nemugamba nkoma n'ebintu requirements zebaali beetaaga eri ezimu nazireka naye wa mukulu wange nenkoma mu staff na admission ozanyisa ekintu mukazi kibula abakazi mbawe ekitiibwa era nenkoma wekasawo naye kati nga ebiseera ebyo nkyabakazi sobola gamba nti gwandeese wano kwegaba mu bufunze nga ndi bubeezi amanyi obeera mu kifaananyi ebintu bya secondary manyi oba mu kifaananyi nti oyagala ki omukazi ng'omwagala tewamugambako nti ngwi yadde n'okumubuuzaako nti hawayo nga banna abalala bamugambako nti ngwi negwe nga sinyega obusungu ne bukuluma n'okyawabali kati ebiseera ebyo wetukomawo mu senior 5 awo kirabs nzijja zino zazisoma amawulire kati tujjukira luli twavaayo nga tukoledde parrots comedy nga banyumiddwa kati tukoma mu senior 5 nga Mirazi egamba kaleera ono tumwagala ajja kukola bulungi comedy ajja kukola nga bulungi ajja kuba faaniza edita mulungi nga ne parrots egamba tujja twala kati twali babiri ne Mayanja Rashid naye yali yakoma mu senior 5 nangamba kaleera tuli babiri tweyawulemu omu agende mu kiraabu eri omu abeere ntukompiitinge konze kansigale mu Mirazi kati sikusigala mu Mirazi lwakuba njagala omuwala bamutute mu Mirazi konze ate nzaani nange nekuba Mirazi nangamba Mayanja nti kugenda mu parrots nagenda mu parrots ntandika okukola obulamu bwetyo nembanga nensoma senior 5 awo comedy ne bampa afaaniza editanga ebitiibwa nnabyansi Lwenda onolowooza mu bitiibwa bino binanyamba omuwala ne bamuwa speaker ne ngamba najja kuba ayogera nga mmulabako kijja kumpa amaanyi so nga ayogerako era kitegeeza nga manyi n'okulwayo mu ddoomu ku makya jjukira twasoma nga mawulire ku makya manyi n'okulwayo omuwala ambuuze wesikaleera naye natakubuuza yambuuzanga nga manyi n'okukwatira baaga nga nzijali eti nankwata ne baaga bani kam tugenda tekayo wali bikigwaddako konze okay oyinza yogenda okola konze tofaayo nja kuyiyireeyo kwegaba mu bufunze senior 6 HS wagisomera ku muwala nagisomera ku muwala by the way nakola bulungi kuba nali neddalu saayi mukulembeze naye ngonzo ndi prefect nga bampa ekitiibwa ndi serebu nga simba live baba bamanya mboyo bba wa speaker nedda kati ate mu bigambo mu kumanya senior 5 ngeri nalinamu nti kaleero omutuufu azze nga buli omu njogera naye buli muwala nga ndi friendly nabo abakola arts era teri muwala yanga nti alinako obuzibu nga buli omu ba naye nga tuseka buli omu nga nyumya naye era muwala samugamba nti wuwayi wuwayi wapi naye nga kyanyamba nti muddoomu bamumpanga anti mwe abaana besimu ddoomu kaleero yayagala gundi kaleera mukagundi ng'ebitiibwa nfuna byansi 10 era sekendo banaye mikono gyange nasoma gyo bankwanira omuwala kubanga nga bagamba oyo mukagundi mukakaleera nti wonno kale era nga nebijja mu kiraasi boogera mukakaleera yoyo ne ku university ndowooza bagenda mu gyeyagenda be bankwanira nedda university byakyuka nengenda Kyambogo nagenda Makerere gundi zaagaana nedda nakola pemu nafuna points 17 ezo zose nakuzoogera kuba buli omu yatya nga wali mugezi mbadde nkugamba bino nti obugezi bwali ki bwamusayi naye obwo bwa sizoni kaleera omutuufu yali azze omutuufu awo nenfuna 17 nengenda Ekyambogo ne bampa Econan Start Makerere wali tosabye nali ngenda kusaba naye nga akasente ebiseera ebyo ng'embeera si nnungi nenga kansabe netusaba Ekyambogo ne batuwa Econan Start naye Makerere nateekayo ne batuwa naye nga esente ate nga ne bakuwa kosti tere bali economics and statistics lwakuba nti Makerere baali bakola ki wasoma statistics Kaleera oli mubi nnyo nze nkugambye ebintu by'ebintu bino nali mukambwe nnyo ebintu bya penny era mukubala ssente simanyi wakati TV ne sipaka no munansigaza mbere nga mbala ebitabo wano mba mbikola mulungi emirimu egyo so kati ne mmali awo Kyambogo neggwa kati wano mu Kyambogo wano wentandika okumanya nti naye kusomera bangambanga komedioni akola ki akola kwe kutandika munaye nga noonyako mikwano bakomediani bannange ku Facebook manyi kati yajja nenoonya ku Facebook okwo ebyo gwe nafunayo lwakuba sijja mwogera social media wagiyingira ddi nagiyingira nzijja mu first year university olwo olina essimu no vacation olina essimu yo katooki sister wange nga tubeera Salama eyo munyonyi eyo sister wange gyabeera alina essimu ye nga era nemujjako nenkeberako nendaba banzizekebera ku akaunti wagulawo eyiyo ku yiye abanzizeemuko ku yiye nemala nenvaako nga osinaba kugenda ku university nga manyi nti internet kaze naye nga ngamba kati atagagende ebitaano byange byo birabikako ebitaano nga tebirabika ne ngamba
naye nga ngendayo ko olumu ng'ate njija mugamba kanjitwale bagikyajinge nenkozesaako bwentyo kati bwe malirizaako kunoonya bwe nzija first year second year ntandika onoonya abantu ndabe comedy ono nentambulamu ku bifo ebyo bya theatre labonta nga ntambula bweru just kutambulamu ku bifo ebyo national theatre nga njagala nyingireyo nga ngenda ku stage era comedian gwe nafuna ku Facebook okwo nampereza enamba ye nemugana mugamba nangamba uzanya bulungi comedy nemugamba nzanya bulungi nampita ku lwokusatu wayogera naye wamusirikira message ku Facebook n'atagiignoring nampereza enamba ye teyakugamba mpaayo ka clip ka demo ndabe ate nga nina ne demo yadde kati bwe mugamba nti nampereza essimu ye nemukubira nangamba jankula bonita nemukubira olwokusatu nemugamba olwokusatu ngamba nzije ngenda kujja nemugamba nzije nase nangamba jangula bonita okuyingira gumu kitundu ngenda mulabira ate munda mula bonita ogumu kitundu ogwo nzijukira nagenda kuba akuyita musho kati ogumu kitundu nga gumu kitundu guvuddewa guno nguyiyizaani nengenda mukulu wange yali yakwamala okusoma naye talina mulimu awo yalina mukwano gwe nemubagamba naye munyambe niwe bwengenda naye bigenda leeta sente ne bampa ogumu ekitundu nentuka mu labonita munda omwo nenyingira okumanya nali njagala nnyo gundi eyo gwe njagala okulaba yajja ku stage nemukubira essimu ngaali ku stage nengamba ono nga takwata simu ate nga yampise kyokka nemukubira kyokka bayogera bogezi n'abantu sirika kati awe mukubira nga shewe nangamba jangu backstage nengendayo nangamba ozanya buli nga nzanya comedy ne bomba kati omuzindaalo tugende nangamba tugende nangamba kati wala comedy ntajja kunyuma ngo mutandikidde wano funa emitwalo 10 ngutwale mbakayimbira nali musajja okubanga mulabi kyekisooka nga ndaba ebirooto byange bituukiridde nangamba 15 nengamba ogumu ekitundu mwenyewe kati 15 gino ginaavaawa naye nga ndi musanyufu nengamba kangende nginoonya kati ba ntambula okudda mu paaka nenye takisi ezintwala esalaamu nengamba naye saagala bakayimbira nzenya comedy saagala drama nensooka ate nkitamu nengamba olugendo lwange essanyu lyange lifuiridde awo ogumu ekitundu gwange gunsaze kati awo ebiseera ebyo nga njiiya tukolako kino tukolako kiri bayi naye najjako ne ku NTV wano mu senior 6 vacation lwakuba kamera zange simanyi bazisobola okulaga olonoonya mirimu omanyi twamala okusoma eyo nga bagamba omala wano okusoma certificate zo tubawadde genda bugenzi eyo byajja kuwa emirimu egyo nakeera ku makya nentambula okuva ekasubi eyo bigere ndi mu kigiini open shoes nzizaawo ku mulyango ntuusewo nasanga omusajja nga yambadde suuti awunya akawone ngamba yali ani oyo simujjukira ge mazima naye yali mweru bwati nagamba excuse me sir nagamba what's your problem akafuufu kanzijudde ntambudde ekigere nagamba noonya mulimu njagala nsobola okuzanya comedy nsobola okukola biki ebintu ne byamawulire mba mbisobola ebyamawulire mba mbisobola obanga buvumo mujjewa nagamba okay ebyokugasako ebyokugasako nakumanya lwalina lwakutaano nagamba kirungi nnyo naye oluddako yambala bulungi odde wano nengamba okwambala obulungi okwambala okwamaze bulungi nengamba omulimu guleka kukoza eki guwedde ku mande nakerera mu suuti wano wagijjawo nalina suuti yange eya livers party suuti yange eyo nenjambala ku mande nenkera ku NTV omusajja saamusanga kuoto luliro wasooka okujja wajja nempapula najja nebicertificate biri omu kibasabaasa ntuuya nyenze nazina mpunya ntuuyo nefudde stamp nja kufuuka manyi bajja kundaba bajja kukkiriza kumande nkeera okujja nze gwolaba nze nasesa abantu kokyesi nkeera okujja no omusajja simusanga ngamba kati nasanga osikali mugamba there is a guy brown putting on a suit bikina ngamba I don't know that guy what's your problem kati guy omukazi mwana najja nangamba what's your problem yangamba nzije ku mande omulimu bajja kumpa omulimu nzize yangamba nyambale bulungi ne bansindikamu ekyala kweri ku Serena nasangayo layini naye kati application wano mpandiike ntya ngenda okusangayo bakirina nga banyirira abaserena katwalosaba ogwa kirina nengamba kati wano omugezi ntekeko enejob application ntekeko nti enejob era nefuna nalina peni nefuna olupapula nga ntekako wali application reference nti any kind of job zakoleke wajja kugusaba ku NTV nebansindika ya Serena konze kati wano ngenda otangayo abasajja nasanga bakina nga banyirira nga bambadde uniform bweru bwebuti nengamba naye lwaki nsaba guli eri guyinza okumbeera obuzibu okumpa kangende kugwa kirina guno oba kandikako any job
bajja kumpa gwa kirina wano ntani kubanga nkiringa kuterena wa oja kizesa wajja ngo yagala gwa TV naye olwokuba nti bansindikako ekyala ngenda okutolayo ekyala okutuukayo nga ndaba nga bakati mu ekyala ate NTV eri wayinza okuba wala application eyinza otuuka leeti kati kansabe guno ogwa kirina ndaba nga bannaye banyirira waliwo n'omufuka yali mweru bwati kati bo bagamba kirego yagala nnyo abantu abeeru noono yali mweru nono yali oba bakulina n'omwana yali mweru by the way kati kwolwo neŋŋamba naye nensaba kind of nakati tebankubiranga ssimu naye nkyakikyaginga nze sigwamu maanyi okyakyaginga essimu nakati nkyakikyaginga era nakati namba yange egyo nalinkosa nakati gyenkozesa in case eserene neetaaze ejja kuba okyali ready okyagala era guli ate kati mbakyayigwakirina njagala bwa CEO bintu tubwebiti bwa manager kuba kati naona kati bakimanyira kati banda bagamba era kati bagenda kutagula application ngengera teko in a job basobola come and you be our manager so akuba nti serene labika tayina sigiri application eteriyo simanyi oba banakola naye kimanyi bagenda kinaye bagirabe era kyomanya empapula zange musena muno zansookamu nga zisinama kusulamu zo nakati zikyasulamu zakasulamu myaka gigenda kati wamu 5 so kati bwe tuveeyo watuuka eka n'otuula n'olinda obeera wagenda mu maaso ng'oteeka buli wamu nteeka buli wamu nga ntambula kuba kasawo yalina abaana bangi abali mu clubs ze nga bali mu mawulire abamu bali mu companies ez'enjawulo endala so kwe kuvaayo kwe kujja kati mba ntuuka ku Facebook awo kati nga ntandise okutambula n'ensi nga njagala nsome nga bwenjiya nga nva jjukira Salama sister wange nsomera Kyambogo kati nga nje nenfukamu ne bbulooka w'amayumba ekirekawo era abekireka bateeka bantegeera nali bbulooka w'amayumba ng'era nsoma Kyambogo awo ebyo kati ate byani yabikuteekamu ng'olwo kati awo nina mukyali wange era naye musanze ku university bamuyitanga Dexter naye nga otweyiza afunye yalina balina mukwano gwabwe musajja yabawa omulimu nga babbulooka ng'abeera mu ofiisi ye nga ye bbulooka naye ng'alinako ofiisi ke kati nabo ne bajjayo idea bajja bampitamu bagamba tukole ekyo kati bwe baali bakola mulimu gwe ne beekwana babiri ne bafuuka bamukwano bali mu relationship ne mbagamba tukole ekyo ne tufunako ofiisi ekirekawo omusajja bamuyita Poyesa ne tusaba bulentinga ntandika obwa bbulooka mu kireko omwo nga nsoma kati nga wonjiri banne nga tusula na ku Northern Bypass awo ne mukwano gwange nga nsulamu ne mukazi we nange nensula wansi nange life eyo okusula n'omuntu nga bali bafumbo nga gwosula wansi gw'oba onoonyaki ng'ate nali naye bakolowooza gw'oba ng'onoonyayo anti nga tusula munnaye tukola wali osula wanga temunakola kampani anti nga nsula Salama naye nga kati kampani engeri gye yali kireka nga tulina okukeera ngeri bakubira bantu bagala ennyumba nga bakubira ku makya jukira nga ffe tusoma kati nga twafuna bbulooka bano ab'owansi nga banoonya ennyumba ne bazireeta ne twawayo omutwalo biki bwe tufuna aleese kati nga tuteekawo office fee bw'ojja oyagala lusinga olumu osooka n'olekawo egi 3 ku nfo kati bw'oleeta 3 egyo ligamba kati bwe tufuna ennyumba otwongerayo oba 5 singa olumu 8,000 bwetyo dda tebakuba mmwe nedda nga kubanga babbulooka munyiza nsirabangayo omuntu anyizanga bbulooka ekituufu banyiiza ko ge mazima era nze wabbulooka ogamba bbulooka njagala ennyumba ya bisenge 2 ng'eri mu kikomera olujja luli paved n'agenda n'akutuusa ku nnyumba ensonga bwekiti bbulooka talina kyaba talina buli kimu kiba weekikasoma ng'olina ssente mpozi nga ntoza na ssente naye oba olina ssente buli kimu kiba weekiri mu bwa bbulooka era eri omukazi bambi anaatusonyiwa kimanyi kati era bwananda bajja kunzijukira bambi yajja ng'ayagala ennyumba ng'ayagala restaurant y'amaanyi mu kireko omu tumugamba ennyumba weeri agamba naye restaurant yange njagala mbadde nkolera ku Freedom City naye kati restaurant eri biki njagala kujja eyo biki ntugamba jangu ennyumba weeri ng'ennyumba gyatulaga walayi terimu mu kireka ne tumugamba weeri tugamba tuwe emitwalo 2 n'agatuwa tumugamba ennyumba eyo girabe eyo bagenda givaamu bagivaamu n'atugamba bagivaamu tetugamba tukyali mu njogerezeganya nabo nga temunaana kwogerako nabaabwe yadde nga tugenda tumubuuza tugamba atugendayo kuba olagenda tumubuuza agenda kwongeza ebbeeyi ajja kuba bajja funa omulala agigendamu so wabulooka kyomanya nti tetutikola lwakuba nti baba baagala naye esente ziba zeetaagisa kati ozoyagala nyuma ngambe teriiwo mba ewaka nabagamba ki tunaddayo tuti ewaka n'atuwa bambi sente ze naye nga nti just biba bya bbulooka emirimu tuba tukoze mingi okutuuka wano wetuli so naliko bbulooka ne tubeera mu kireko omwo kati omukazi mwamukola ki mwabula omukazi nedda twamugamba agenda kudda kuba kuva otuwa sente zo tugamba ennaku ojja kudda emirundi eki bw'otafuna mu mirundi 3 gye tuleeze netukulambuza enjula zetuba tulinawo essaawa eyo sasula empya nedda sasula sente endala tukutambuza ogusooka ogwokulya tukulize sente ze ate nga tutambudde emirundi 3 ga buzibu bwonti gwe tolina tomanyi kusalawo olemeddwa bulemerwa kulondamu ennyumba naye ezumba tuba tukola ki tuzina naye tusiimye obusiimi kati tusasula endala tukulaga endala era bw'osasula kuwola enkyango gy'olaba endala nagobako bbulooka mu mmotoka n'empaka ne mugaa get out ate lwaki antambuza anti
tosiima busiimi nze mba nkulaza ennyumba ze bw'oyagala era bw'ongamba nti oyagala obuzibu ng'ongamba oyagala pavers kituufu naye ziba ziriwo ssatu ziba pavers katukomewo katuwummulemu katono nnyo Daniel Kalira gwe tuyina katuwummulemu tobaawo alaba NTV Nespark TV Nampeera nkutumiddeko. Thank you for watching and everybody else ali ku line Akiki Mama Melody Motesi Jacqueline Zani Norway Birungi Barbara waliwo wano bendaba the proud Basoga naddala abakyala beewaana okufa obufu bangi Basoga bangi yes kajjambo everybody mwawamba era bw'okuba nti oyedda Basoga mu Kampala tusobola okugiyiriza twandira Kampala eno Basoga buli wamu tuliwo tuli wamu tuliwo kuli eyo mu America tuli bangi ino ani abakiikirira mu America tijjaka nti Basoga baliyo tiri ali akiikirayo nga baliyo Basoga bangi so we are everywhere you're everywhere anytime tukola ebintu bingi ate baba nga babyetaaga mu society so babanga nti era ngoli tuza mu Basoga ngoli abantu bafe endala wano mu Kampala kati mu bwa buloko buvaamu ddi bakukubirayoko ku kibooko wande nedda tebankubira mu kibooko mu bwa buloko naye ngera comedy kalimu ekali akagala comedy kati era mba ntudde twasobola nkulaza ne bypass awo n'ekizimbe engeri gye bagiresi bwe bakisendamuko yali singa olumu nga luli bwe luti batanaziyita studio babuloka ogaa nti njagala studio eba nnene nga singa olumu nga nnene eba mpanvu bweti gye twali tusula ngeri buli kimu kinaabiro ddiiro ndaba seba kijje ku Facebook okwo muweereza friend request bamuyita seba kijje eno seba kijje oyo anziramu ampeereza aka message mugamba ampeereza enamba ye mukwira ngamba ajangu ku Lwokusatu kula bonita nja kulaba tuuka okusanga 10 nga mpulira njagala comedy ngeri gye twali tunyumye nnyo nga university okubiki ne kulasi nali mukaka naye eriyo nayogerako mu kirasi omwo mu lecture room abaana nayogera ekintu from nowhere abaana ne baseka naneko okunda ne ngamba mwana ono nemanya nti kirayika ndi fani nyongereyo gundi eno sebajje mukubira ngenda kula bonita bannange yali ayambadde bulungi ngaye nagamba ddayo yambale bulungi nedda oyo tyanga anyambale bulungi ngaawunya akawo ayambadde akasaati akapala ngengatto nkube nengamba kaleera bino kiki nkoze nze nabaki ngeno muyita bino nangamba oli fane nemugamba ndi fane nkuwa microphone konze gimpe kati nenga ne bwongamba njogere kisiina kyensobola kukola kati nangamba akyengenda okukola ngenda kuwa enamba ya Titus bakolera ku Centenary Park sere bali bagita Waikiki from FNDs sana bagiyita linnya ki bali erinnya eddala kati bagiyita from FNDs kati Titus bampe namba nga bakolera balina group bagiyita nga Punchliners bakomediani abato nga gye batangina ngamba genda eyo gwonaaba okoze bulungi eyo tujja tuba tukola ki tukulete nokula bonita kati nga bonita comedy files yakatandika nga nayo show yali nesooka show yaabwe yali esoosa ku olwo nga labonita bakagenda nga mpunye chance bano bakatandika ate neeri jansindise kati kunangamba gendayo ku Lwokuna enkeera saaliwo nayo okushobola bonita nenkeera ku Lwokuna nenkweta Titus nangamba ajangu okuyingira 15 kati nga nze manye agamba okuyingira nange nina okukola ki okusasula saa 5 ezo nensoka namunyamwe natuuka ku Centenary Park saa 12 nengulwa nyampeereza 15,000 nekula kyaliwo nga nasoma naye ku University bamuyita Kemba Joseph nampeereza ennusu 6 nenzituka ku gundi ku Garden City awo nenkajjayo ntuuka bali bangamba nenkuleta zinangamba jangu nentuuka kushona ngamba jangu oyingira otule wano olabe show wetambula konze yaabwe nangamba kati kati weyagala kulaba ogenda kutandika okukola nenga kati bwena ndi bweru mbona bwena bakina 15,000 nenziteeka wano mbona nendaba show bandboards nga bakola ba Andandal Breezy ba Dora ba Timothy ebiseera ebyo ba Simon nengamba comedy bwati bwakola so kati nga bamala olw'okunula babeera ne meeting yaabwe nga Punchliners balina gundi balina group yaabwe kati nga nengamba kati gojja kudda ku Monday lwe tuyitamu tebampaamu chance naye nga babakuwa wali oli ready nga nze mpulira ndi ready nze nga lwongenda bangamba okukola nti nkola kati nangamba jangu ku Monday lwe tuyitamu abagenda okukola ku Lwokuna ngenda okujja ku Monday nga tuli bangi tuli nga 2-3 wano tukolamu akolamu wano ayitamu gwe tuwa ku Lwokuna naggulawo kati ate bano ngenda owulira emboozi banywa legamba nakamala n'emyezi 3 tebambanga tukyayita mu matiyo tukyamutereeza nengamba oke ne baŋŋamba kati ne baganze Kalira Daniel nkola comedy mpulira nsobola okukola biki sebajje yansindisa wano watayita asi biki
ne bangamba kolamu nenkolamu awo kati bwenkola ki nkolamu awo nali mukambwe nnyo nga nkolamu nange bye nayogera ago tobijjukire nzijjukiramu nti nayogera nti banagamba nti amasooka ya everywhere soka bulamu wetuli mu parliament biki nenjogera awo ne baseka nnyo ne banyumira ngamba kati ne banange ne bakolamu awo kati mukolamu nze yasinga obasisa ne bangamba kati gw'olwokuna luno gwagenda okuggulawo essanyu tewebaka sayebaka ku olwo neninda olwokuna nakeerawo 10 n'egyo olwo nga oli wako rehasinga oba tewarihasi saalihasinga nga nemanyi nti nze ndowooza mbisobola neŋŋenda ku show nayambala na bulungi akagatto akasaati kolwo saasoma sagenda na mulekica najja buzimu tawuni nava nasalamu eyo nenyambadde kubi akagatto neŋŋenda nenkola bati ne baseka nnyo bitere nga abaana bajja ba yunivasite baba bangi nnyo baseka munnaye nenkola ogwasooka ogwo ne baseka nnyo naye nga basaba kijjazze teyaliimu ku olwo naye nga kati ate nandaba ati okugenda kola bonita ne tudda ku manda eddako ne tukola ne baŋŋamba era bwe bakoze leero oyo naye nga pankyana zikireka banjagadde nnyo nenkola ne baseka kati olwokusatu tujja era nkola baŋŋamba okoze bulungi naye kati wemu bano chance nanga banaye bani kituufu mukoleki bawe chance ne babawa chance kati kulwokuna olwaddako era eriyo atajja mu line up mu bo bennyini ne banga kale olwo nenga nsobola okukola era nenkola ku olwo lwenda nesigenda kukola era ne baseka ne ngamba ne bangamba kale era kati nenfuuka nga olumu bankubira biki kati olwaddako nga bakuwaka sente nedda sirowooza nakubya ssente just essanyu lyenfuna nti ndi ku stage mu Kampala wano ku Centenary Park abantu 2-3 bandaba kyali kimala bumazi nga tebatuwa ssente tewalinga ssente ebiseera nga nabo tebafuna ssente just bayita bantu baabwe ne balaba sajja tugenda ku stage ez'endala munnaye olwaddako nenfuula mu ndisita nga ngamba sijja kuyitamu leero kasita ngenda kukola bukozi ngenda n'ekikonfidde saakankana namu yadde nafa ku stage nafa ate munaye mu comedy bw'ofa olowooza buli omu yabaddeyo mu show ne bw'otambula mpaka kugamba aleka yabaddeyo mu show oyo alabika yabaddeyo nga kisesa ekamanyisa edifane buli gw'osanga olowooza yabaddeyo mu show okula ne maama wo mubuuza oba wabaddeyo mu show gwe naawe ng'olaba buli omu kati nogamba olwo nafa neŋamba bannange lwe manya nti comedy naye eri okufa mubeeramuko ebintu by'okufa kati wakolaki saasesa bantu nenzayo ku drawing board wayogera biki ebyo byagana simanyi nedda nti olumu oba fane naye abantu nga balina ebizibu byabwe okusinga ku bibyo olumu nojja nejjooku nga nnafu ku ebizibu by'abantu kubanzika lwali baddeko mu labonitomo Uganda Cranes ne bagikuba nga tuli mu show abantu ne batandika ne babanga abafiiriddwa ne bataddamu kuseka nga ne bw'okola otya kati eri embeera bwe zityo munaye ku olwo tebaaseka neŋŋamba bannaye bakiki nenzayo ku drawing board kati munaye bwe nvaawo wakiki sebakijje balinanga baddekisi nga bajja wansi eyo bw'omala bajja ne batulabako ne bagamba kaleera naye ajja akoleki akolemu ngenda kulaba nti ntandika okukolamu awo bwe nkolamu ne batandika ngaawa kati awo nga nyambise comedy files ne tutumula kati ntandika okukola olusoga luno eriyo gyoko gye nnakola ey'abasoga ne njogeramu olusoga abantu ne baseka nnyo ne ŋŋamba obudda nemanya n'oluganda kati ntandika okukuba mix oluganda lusoga bwe kutandika ne batandika okumpita proud musoga bobe babikuyita batandika nti proud musoga era kati anga batandika musoga kaleera musoga awo natandika nti kaleera proud musoga kuba very proud natandika okuba nga nize proud musoga up to date comedy files nenkola kati bweba comedy files awo nentandika okukola ku comedy store Muhanji naye nampita nentandika okukola ne Muhanji era naye kati Muhanji bwe nkoze naye ebbanga nendude naye yasinza okutitimula naye comedy files yantimula nnyo kati comedy files egenda tutuka ekiseera nga biseera etandise otatagana mukaawo nga comedy store etandise kati awo netandika okuba nga nzimanyize nnyaniza buli muntu ate nze ndi wa buli muntu sinange ngamba nti ono okolagana nono buli omu nkolagana naye kati bwe ngenda wa Muhanji nagenda nga kati nze okutandika okumanya nti comedy asasula kubanza ndi nkola for passion nga mpulira bulungi awo wonawona nga tebakuwangayo batukuwa naye nga okutandika okumanya nti comedy asasula lunaku lumu nali nva namutunga eyo wa mukwano gwange bamuyita Vero yali ng'akola ku mubisawo naye nga mukwano gwange era ngamba comedy wajja kukola so lumu mba nvaayo mpita ku labonita olwali lwakusatu kiro nga mpaddeyo emitwalo egi 3 just yali ampa ku ssente ntuuka eyo ku labonita bangamba kapale tagenda kujja afunyemu obuzibu kaleero osobola okugalawo sheeno ko nze nsobola nga otwakatali nga mwaka ogwo nnyini nkuba shawo bantasula emitwalo basanga erimu emitwalo egi
Eta. Oh! Waunga. Mbekula basa ngamba ngamba. Nenzira yenu ngamba ba emakoze nsobi. Ngamba bakoze batya. Ngamba ngedoza kuona ngamba bampadira ngeta. Nengatta mu wallet ngamu emitwalo 8. Sina ayonsa, sina ali luto, sina azala, sina kizibu. Yoga Kampala tajja kunzibuwalira. Tajja comedy asatula bwati sente. Nga onjayi mbwa bloka ngamba kwa bloka eri onyolagana okufuna ebiri. Ono mfunye emitwalo 5. Kati n'emitwalo 8 sina buzibu. Ha! Lemanya nti comedy asasula. Kati awo nemanya nti okay, sente zino kituufu mbadde nzagana at least because of passion. Passion enyambye okutuuka wano wendi. Kati okuba nti sawa nsobola okutandika okufuna sente. Naye singa nasooka kulembeza sente sandifenye mu comedy. So kati awo wentandikira awo mu comedy fans batandika okusasula ku sente zitegerekanga era awo oli mugumu nga buli wiiki ofunayo ku bugoyo bupya. Kati awo comedy fans egenda otandika okubeeramu embeera bweti. Nga naye ebaweetaane sana. Nezijjamu ewa Muhanji. Kati ewa Muhanji wenzija. Muhanji yanyaniriza bulungi, ye musajja mwaniriza naye mulungi. Gwe wagendayo n'omu approachinga? Muhanji yampereza ka message nangamba kyo yakatandika. Nangamba mpe emitwalo 15 nga ndaba on star. Nangamba nja kuwa emitwalo 7. Nemugamba kiri okay. Because ngenda kujja soka kulaga nti nkola bulungi. Bwe naba ndogedde bulungi nja kuba nkola ki. Yali gyoli okunyongera. Kubanza ebintu bya sente. Naye sikulembezanga nnyo sente nga omuntu ampisa ku shonga mpya. Era munaye Muhanji yampita ku olwo nemukolera bulungi nampe sente zange emitwalo 7. Saddamu nakati sawa Muhanji bagamba nti kale twali tupatanyeko sente zagenda okumpa. Naye zenfuna nyingi kyemanyi kuva kati zo nyingi. Okuva ku emitwalo 7 ze yampa olwasooka. Singa nakulembeza sente zanga teyandize mu kompyuta. Naye namagana nampanga nanga emitwalo 7 show yakatandika nengenda nenkola. Yagenda nga nninyisa kati sente zenfuna nange olumu ngamba bannange ono yampa emitwalo 7 yampa zino sente bwe ziti. Sampa sente kati nti toyina nawo ozitereka. Eriwo tukalaga nange otuva okushona ogamba landlord oliwa sagala kamanyiro ko sagala manyiro landlord manyiro nyanya abantu oli ludda wa kankuwa emyezi 8 lwaki tonkera ku macha nenkuwa sente zo. So naye nabanga bwe nabeera nekolaganye ne Muhanji nanteeka ne ku timu ya Comedy Store nembanga nange ndi ku timu ya Comedy Store nange na obuvunanyizibwa bwentambuza mu Comedy Store. Oli mu administration. Ndi mu administration nange nenkibaliza mukama nti osanga singa nateekayo ebya sente kati gwe oli in charge of what? Ndi in charge bingi naye nga mostly ba comedians zabakwasaganya. Gosala uno tumugobe teyaseseza. Nenda timu nende gamba nti comedian yo najja ko line up bano naye eriyo nange wetukana ngamba nti comedian gundi tukole bwe tunebwe tuti batukole bwe tuti. Aka go agobesa kapali. Nedda sinze ya mukobesa nedda comedy nti audience tugiri naye bwe gamba twagala ono era baluyeta oyo bwe gamba twagala ono tebakuleeta. So nenfuna mukisa ogwo nti singa nali nkulembeza sente buli kyenkola osanga sandi naye olwokuba nti okwagala kwenna passion kyanyamba okutuuka wano wendi sawa n'abamanyi bangi. Ntumano gamba nti kampuni Frank Gashumba nebagamba ndi bubinampereza emitwalo 3 kuba ebintu bibwe bityo Gashumba talina buzibu kugaba sente bwoba ni mubuzibu ngazirina simugambye nti Frank Gashumba jaga emitwalo 3 naye nga abampereza akadde nako tekankola bikuba enamba naye agirina bwazikuweereza ozirya bwazimpereza nzirya nti mu comedy muno nfuniddemu ebintu bingi so mba nebaza mukama nti mu bbanga lyentambudde saakulembeza sente obwa bloka bw'obutadde obwa kati okyali obwa bloka nabuta naye era abamu bankubira namba yange engeri gye nti yekyali ye mwera lyakukubira bampadde namba yoyinayo kasingo era bugamba nkalina nemufunira asobola okukola omulimu ogwo nakola ki nanfunira ennyumba naye kati era nawe banyola ennyumba era nonya ba bloka nebagamba naye nange ndi bloka munnamwe era tosobola kunnimba manya nti gwe togirina. Ate graduation wamalako? Namalako awo ebyokusoma naye nti bw'omala okusoma Uganda of course okusoma kulungi naye nti bw'omala okusoma eriwo otuuka nogamba njagala ki kati bwe namala okusoma nga ate ndaba comedy yali antutte nnyo ate bwe namalira okusoma nga comedy ndaba anfunisizza eri ebintu byanfunisizza nga nali sobola kukola ki kubifuna. Bwewamalira wali already oli mu nga ndi mu comedy ready nga ndi mu comedy ng'oyingidde aba comedy comedy files awo comedy so nejja nga maliriza olwo ku ssomero n'ofuuka star nenfuuka star nali star naye nga si nnyo nga saagala nnyo university abaana babeera bangi temuyina na sente zigenda mu theatre kulaba mizannyo tolaba nti era nzibaira ne family yange sagigambako nti nkola comedy era mukulu wange yajja lumu mu theatre mukulu wange bamuyita Michael yajja mu theatre nansanga nanzija ku stage nangamba ye nze mu theatre nginza olaba gwoliyo koze nange munayeyo gyenkola nangamba gwotandika namugamba munaye natandika era bwe bityo naye yagenda kujja ngo edde ntuuse ku level eri evaayo nga n'akasente alisi bampayo akasente kati nga tasobola kugamba nti atokola biki tukola nakisanyukiramu ne maama yandabana ku TV
lwakuba yandabira 2016 bizaali biseera ya campaign nankubira essimu nanga mwana wange batakuba amasasi nkuba oli mu bintu bya campaign ebyo oboneka baddakuba owagira Besigye oba wagira Nyonga ne mugamba mama yo comedy si bya gundi si bya campaign just comedy go bandagira ku TV nagambe kale so nemba nga comedy wakati bwenveeyo bwenvayo saagamba nti ngende nonya emirimu nengamba kati kansoke nensoka ntegenkanya comedy ono mu kuyiza nti okubanga avaamu essente zisobola okukola ki okumbezawo n'ebirala byembanjiiza ngeri gyendi nti nze manyi kati abantu bamanyi nti nkola mu tawuni fe abakola mu tawuni tetuba na mulimu tukola mu tawuni era ninga Frank Gashumba naye akola mu tawuni lwakuba Frank yali alina ofiisi naye kati nze nkola mu tawuni bwonkubira nti nsanga ku mapeera nga mugenda ku mapeera twogerera ku mapeera buli kimu ekikutulirawo nengenda ewaka netwawukananga era buli kimu kigwereddeawo so nkola mu tawuni kati nemba nga mu mbeera eyo bwe nagenda nga nkola comedy ne bantu ku radio emu eyo nenkolayo ku radio 4 radio yakuyita bampita nakola nnyo bampita ku show zaabwe okuhostinga show zaabwe za 31st omwaka oba 2019 awo end of your parties balamu nalaba nga nkola buli nangamba naye genda ku radio eyo okubireko ku mukulu Kyamagero oyogereko naye mugambe balamu yansindise radio 4 ne bampayo ko omulimu nakolayo ko emyezi 3 waliwo ebyaliwo ne bakugoba waliwo ebyaliwo nembanga embeera nenkola ki nentutakkiriziganya bulungi nenvaayo kati bwenvaayo awo nengamba naye kati bwenvudde ku radio eno kangendeko nakoleko nasati naye ngendeyo konkyuseemuko nkole mu field gyendimu nenga kangende nkole diploma mu journalism era kati ndi kuba mukatula kuba covid yazze nenga nabadde nagenda nga kati natandika okuddayo nsome journalism diploma manye ebintu byendimu era bwe ntandikira okukola ne skits zine za comedy zembanga nkola zanyazanyamu embeera eriwo nenkola mu skit nenjiteekayo buli obuntu obwo nali mbulaba oba bwakkira wanze ndoza nze atakyali olumu era nkyabukola naye nti nali mbukola ali ebiseera biringa nakamalawo nga nakava ku radio fo kati nga mba free nnyo nengamba kati nga bwensoma kanjiye bairaenda saakikola nti nkole ntandika okukola bintu bino nedda nakola video emu yalina yabakampasi awo nga ndi kiro ndi waka nali jjukira ndi tataziiro wakoyogera na TV tuba na kintu kyala mba ndi mu kiro nenkola ebintu nembitekayo kumacha nembitekayo ekiro nebaka ngendo zuka nakukola zuka sawa 3 nali nkoyo editing abiki ngendo kira kumachanga inbox ya WhatsApp buli omu kampereza Facebook byonna nengamba ne video nazo zitambula bwe wali weka nalinze weka selfie buminga wali ogamba ndi mu kitanda nali nkola abakampasi ab'enjawulo aba universities Makerere Kyambogo Mutesa University Busoga University engeri gye basaba mugundi ebintu ngoba ogigenda mu kyayira nagamba bandeterayo kino buli mwaka kusaba kiki kati we Makerere ayinza ogamba ndeterayo pizza biki kati of course we abusogera naleta sukkawo wali eri byetera okukola binene Carolex kabate kamukola bubi kati wamutesa yagamba kuwirayo ekiriweera omunanansi tagumukola bubi bwe bityo nga nkola omunanansi yobushera olumu negundi ono faba ayu twasaba ayu of course ayu kapirawo takabulamu kuba mu mukyere mutabuka sakati sijikaina kulya ku mukyere tajikira Farida tufe twalyanga nnyo gundi entende grapes entende grapes ate nga ebisera bya gundi ebyo bikuyambako ng'omaze okulya just emmere lyegenda ekuba bulungi mu lubuto entende zikusiza ddala ate ziri very healthy bwe kiri ati munaye bayira entende kiri naye nze nkubulidde ekyange nti ayiyo akakyere tekabakola bikapiraawo so netubanga kati abe Makerere basaba ki Makerere basaba pizza of course eva bo baba babbeyi Makerere bulaba mwana just omugamba jangu bwegero ndabako nagamba transport namukusaba emitwalo 5 nomugamba Makerere yazeddi Malaba olinga ave Malaba nti ojja kunda bweyogerere nga kuva Makerere okuva Makerere paka bweyogerere zibe 1000 anti kati gwerinye 1003 ogende Makerere omulabe anti egwaga bagamba simanyi tabakitayagala banne babeera mu lumba basula mu bangi ajje wangenze nkole ki tuwera babiri ffenna ate banaye buzibu abakazi buzibu mulina nti buli bumu olumu bojja abamu bonga nti jangu ndabeko manya ekiba kikuleese kiba kindeese of course obo kimanyi mutali mulwadde nti jangu ndabeko naga nti tugende mulago nanduga nti jangu mulago ndabeko ndi mulwadde naga nti jangu ndabeko kitegeeza ki kitegeeza nti jangu okole ki ndabeko namwe buzabuza ate ngize nkolabeko ate oli mulwadde tolikuze wakati tuli baakika tuli baakika so tuba tulina okukola ki okweraba so nkolaba komedi ho ne bunyuma
Nentandika okukola skits za online. Kati babukuweereza ne bakuweereza ne babumpeereza ne bandaba nga banyumiddwa nnyo. N'ogamba nenja kankola akalala. Kati nemanya nti radio fo engeri gye nvuddeyo kati nkyalina obudde nkeera ku makya ne nkolayo kamu awo mbeera eba eriwo ne bugenda mu maaso nentandikira awo. Kati okuva ne kuwola online embaayo kibula kati nze covid tanyize siganga ndyanyize naye tubadde tusigala tutuuliziganya ne bafanizi baffe abamu. Nga ne YouTube bwe kusasula. YouTube nsasula yakasente akatini kabaawo naye katini era ogenda akalera comedian bondabayo. Kwega watuuka. Saatuuka sinnatuuka we njagala kuba naye nja kutuuka. Kuba byakulemera simanyi wawe nagenda oba naatuuka naye manyi nti nkyalwana ntuuka eri waggulu. Nga tonnaba kusalawo ku kya comedy wali osomerera kubeera ki? Baina nayagala nnyo okubeera dokita. Okuva primary paka P7 awo nga njagala kuba dokita nga taata musanyufu nja kuba ne dokita wange wuuyo. Senior 4 awo senior 2 nkyali kuba dokita. Senior 3 awo nkyali kuba dokita. Senior 4 chemistry wona mpaamu obuzibu. Konze chemistry mpozi nga bwe batamwetaaga mbu dokita nja kubeera dokita. Naye baba mwetaaga kangende mu engineering. Konze nja kuba engineer. Senior 5 awo senior 6 nkoze PM konze ndi engineer. Ntukeene okutuuka ngamensa engineering nga basobola ojimpa naye nga akasente ndaba kanja ate ebisere nga ngamba muzee anakasobola jukira tuli bangi tunasomera eno nasomera kale bana akasobola ngamba ate nga kyambogawo yerimu ku Beira Isco nenginde kyambogo ne bampa economic study nga engineering nayo gisabirako ne bampa economic study ngamba kankole economic study nga sina kyakola naye nga obaza ogenda kubeera ki kyonna ekijja kati nali mbiri ekijja kijje kyendisanga mu maaso eyo kyendibeera kwe kujja nkola economic study mmaliriza ng'ate comedy waali kibula nazeyo nkole journalism sobola okubanga bano obumanyirivu mu bintu bino ebya kamera bintu ebyo mbeera nga sina buzibu bwonna. Kati olulanga ani akukwata ebifaananyi? Ankwata ebifaananyi munnaye mu estate mwensula mulimu mikwano gyange eri omukwano gwange ayo Richard eyo olumu mpeera ne batabo bange ne bajja ne bandabako nabo ne bakwasa kamera lwakuba olumu basekera mwera mugenda olaba vidiyo ezo ng'olumu era olaba nti olumu baseka nnyo nkola emirundi ng'esatu oba ena ngenda okukola vidiyo okutuuka okuva batukokiseera nga basese bakooye nga nkoze emirundi ng'ena era mubeera mwera obuseko mu vidiyo ng'obulaera mulimu ka sawundi akasekaseka kati ngenda nkyusaamu nti kati mbeera ne sawundi wange nenkwata vidiyo nga ne bwasekera eri sawundi mu myutinga obwe nenkozesa wange. Ku simu naawe obwegeranga eno mu mpale nkozesa simu munnange nno sinaba natukana kugamba nti ngule kamera simu lwakuba nti abantu balowooza nti buli kimu olina asooka kuba na sente nnyingi okukola buli kyoboyagala nedda nesimu ekola kyoboyagala. Kati ebya radio byebakugoba eri n'obivaako? Radio nabivaako ne radio simanyi naye ndowooza nti era singa nkyaliyo singa osanga sikola na bividiyo bino byenkola engeri gye nti omanyi radio kukola naye n'obwongo buba bukoowa nnyo nakowanga nga nali mpoga n'okuva saa 10 paka AM 10 ez'okumakya ez'olweggulo nga nkola okuva ku saa 10 paka AM nga tukutwalinga basatu. Ng'okola ki? Ate ng'oyogera ku radio anti nga okuva saawa 10 paka AM nga tubaawo twogera bw'okuba music kati ng'obeera okwo 4 PM paka saawa AM paka 7 AM. Yes nga mwogera kati nga lw'omukaga lugendo era ng'olwomukaga nze siva mu nju nga mbeera omu nga mpulira mbankooye ne ngamba kati banatuuka okugamba nti nve ku radio nga tufunye obutategeragana awo ne Muhanji nangamba jangu tukole kati awo Muhanji nenfuna n'obudde bwa Muhanji okubanga kati nfuna n'obudde obeera comedy store nti comedy store tusooka kusanga 7 kuba bingi bebikwetaaga otegeka nembanga nti nava ku radio phone nfuna comedy store nembanga ekipayinga time yange mu weekend ku Lwokuna saawa bweziti mba ndi comedy store netukola emirimu ne sente nenfunanga nnyingi. Yakugoba ku radio yakuwa ekkubo? Nedda siga nti yampa ekkubo naye buli sikuwa kkubo naye nti wakugoba wantu tugamba nti yenkomerero y'ensi. Tandikawo ekirala kati bwe navuyo nenkola vidiyo ne Muhanji najjaawo mu gaapu nenyingira ne Muhanji nti kati mba manyi nti ngattagatirira kiri mulaala negina emikolo gye bakubira nti MC biki kuba kati abasoga ennaku zino tukola embaga n'okwanjira. Oli MC waabwe? Abasoga ennaku tuwasa nnyo kuba abasoga ennaku ze bakyabba bakazi tuwasa basoga tuwasa twakuba n'embaga twanjula kizibu okusanga omusoga nga teyanjula mukazi nga teyakyala kizibu. Faida bino mbikubira nga musoga muno era bw'obanga oli eyo oyagala ogenda mu ggulu funa omusoga soga tukutuusa mu ggulu ng'okyali ku nsi. Wakatuusa ebameka? Laavu tugaba yansi 9 ate laavu eba ya muntu omu mumala kwabukana gitwala ewalala kati sinjagandi natuusayo bameka Faida leka munaye bantu betuusa mu ggulu bangi. Naye ndowooza abakudisappointi ze bakirivu? Sinnafunayo disappointment ziri oba disappointing
nedda by the way nze ndi musajja mukkakkamu era nze abakazi just nti kirabika olumu bandikawo lwa buwoomi nzigwawo lwa buwoomi batakulwala oba be bakwekwanira nedda nti kyogamba nti ajja banjagala nnyo nti obuwoomi obungi bwendiko nti sukaali oli bagamba njalwala sukaali kaleera kankuleke kanfuneyo omulala ajje naye aleze ku sukaali oyo so batya okulwala sukaali oba kati naawe olina diabetes nedda ate kati nze soosi y'obuwoomi kati mba sobola kulwala diabetes kuba nze buwoomi kati nzigwawo lwa buwoomi banjagala nnyo era ndowooza olwekyo toli wasa ngenda kuwasa njagala nkole n'embaga era nja kuyita ojja kubaawo ku mbaga eyo egenda kuba busoga embaga kinasinza kumwala kyanaaba ayagadde bwagamba nti ayagala ebeere busoga bwe njagala abeere busoga ewaffe nga ngitwala bayagala egende ebeere waabwe oba tubeere Kampala oba ku State Square kuba njagala embaga ebeere y'amaanyi esobola okukola ku State Square yazo njagala nkikole nga buli omu bamanye nti oyo yeewaddeyo agenda afa essukaali n'omutima gumu nga tali amukase mulujjudde kati komewo sibansiiga sukaali ekintu kyaffe ekisembayo ekyemboozi y'omukulu Kaleera the man from Busoga wawona otya okukola okusiika capati nzimanyi naye kiri mu kiyita butonde bw'Abasoga lwaki bakugu nnyo mu bya capati olumu ati kyewekanga tuli bagezi nnyo era oba ogenze mu kunoonyereza Yesu Kristo yali Musoga kuba naye bwe yatumya emigaati baleeta capati era teyagigaana kuba laba kirabika nze ndowooza ne firimu eyo engeri gye bagiragamu bakireka baatusika ne baleeta amandaazi n'agaana ne baleeta paani n'agaana ne baleeta namungoli n'agaana kutuluisa baleme kubanga Banigeria ne baleeta capati nakkiriza era kibula nti capati zino zivudde mabega kuvira ddala ku mulembe gwa Yesu Kristo nti obusoga buvudde mabega okuvira ddala ku Yesu Kristo nti kibula nti ne oba toli nti tozikubangako nange sijjaga nti nali nkozeeko nti nkoleza bizinesi naye manyi ozikuba era bw'ojja ewaka bw'onaaba ofunye akaseera nojja ng'ojja kujja okuloza ku buwoomi bwa capati ewaka wange sirina gasangayo sukaali nze sukaali anti capati talina buzibu ate capati erina obuzibu sukaali oli muleke ate capati oyinza ojijja nga tekuli caayi oteeke sukaali nga mungi tolaba nedda sijja njako weetabulire oleme okugamba nti ate buzibu kiso nti buli omu Busoga capati ziringa oba ngambe nti ID yaffe kituli mu musaayi bandira tezibula ku mmere tezibula ku mmere era bwe ngenda kukola ne ngamba manya nti Busoga bafuddeko balumonde atukola bulungi oyo Abasoga embooli tuba tuli ku mulamu ayina era Abasoga twesimira okuba mu Busoga baire singa omanyi buli muntu omusanyufu mu nsi eno Musoga Abasoga tuli basanhufu nnyo okuba nti tuli Basoga twebaza Katonda okuba nti yatufuula nga tuli Basoga era twanga tuli mu Uganda kuba singa tuziba mu Uganda osanga singa mufe enjala wakati ffe tukwatiridde ekitundutundu kye Uganda ate kati singa baire ennaku zino ntule capati ze zibabezezaawo Mena kazi bwe naye era nkimanyi nti bw'oddayo ewaka era wali omanya nti amagi nnyanya mbisi omusajja wange mukubira nkyali ku mulimu kyali ono twerabira akagundi nnyanya mbisi nokola ki so era kizibu okusanga era ndowooza muwulirayo omuntu omulala Omugando for example ng'ayagala kuteekawo wali gundi sigiri ya capati mwira mwagala kulwa talina buzibu nakyo kukikola lwakuba nti obuzibu endabye ntagana mugamba Abasoga mukola mutya capati ya rawundi simanyi muli basiru nze nagamba Abaganda nti muli okay mwe mukole ya triangle ffe katusigale ne ya rawundi yaffe mumusigale ne ya triangle bali bayombera ki bali mukola chapati ya round myaka emekebe kakonza kyangu nnyo Abaganda bannange temwe bana buzibu bonna mumukole ya round oba ya square oba ya triangle kasigale ku ya round tulaba eyani nasigala ng'etambula so kitukolera ate by the kitukolera nnyo nti mu chapati kituyambye nti kati buli muntu at least amanya nti Musoga wuno kuba ne oba otya tosobola kwebala kati Musoga kuba olina okulya chapati mateeka ate kati emikolo chapati omanyi kati ne chapati n'omukyala ndowooza mba mugenda okuwasa mumutestingira ku chapati wagenda okukyala ngewa mama naye ennaku zino abakazi bagezi najja mu kiyungu gubagamba gubawo omulimu gwa chapati abakazi ennaku zino bagezi bwabanya nti Musoga munnange era kyasookako ekyaka newaka eyo senga aba amugamba sooka okande nga naawe tulabe omwami ojamukola otya ng'otuuse era alina okuba nga alya ku chapati so naaba nga afaayo so kituli mu musaayi era tukyebaziza Katonda nti yatuyamba kuba kati tolina wogenda notosanga Musoga kitegeeza chapati bw'ogira olowooza era kyobola nti niba osanga oli Musoga si yazikolera bagamba Musoga ali wali akuba chapati naye ne bawataba Musoga bamanyi nti Musoga yakuba chapati
Okay, waliwo eshow gye wakola Wano Musoga Wano Chapati. Yes. Yali kula bonita awo. Abantu bajja ne ba nze kimanyi nti by the way essanyu lye nali mpuli essanyu lye nafuna ku olwo olunaku sirifuna nko mu nsi eno sijjukire simanyi wani feeling yeyo sinaddamu kugifuna. Abantu abajja mu show. Abantu abajja mu show nengenda ku show nga bazze lwakubanze. Baali basoga ndowooza abasinga. Nedda baali bawulira nga bali proud finally somebody. Nedda sina basoga bokka mwalimu Abaganda. Bagenda okujja kuba nagenda ku stage bwe nagenda bansindika okwalinga akagaali bwe kati ne bansindika eri bwe nga ndi ku mudala gwa Chapati bwe nti lighting nga taziriko ne bazeko nga ndaba abantu bakuva engalo ne ngamba oh my god. Kati abaana bonna benasoma nabo Kasawo Kyambogo ne baana banjagadde wano mu comedy bonna bajja ne ngamba bano bazze lwakubanze maama Kolo yaliwo ne baganda bange baaliwo ne bawulira essanyu ne bagamba kati mulowooza Kampala bwenti bwembeerayo nga tukola gino gyonna mikwano gyange bawulira n'essanyu linnyo siwulira era essanyu sinaddamu kuliwulirako nga bwe nawulirako wali mwaka kyogo 2020 tuli mu 2021 2018 I think bwe yali eyo show yalinga show ya one man show yali nnungi nnyo Farida simanyi lwaki tewajja kuba buli omu yakimanya mu Kampala wano kuba buli omu yajja bamusinga bafuna Chapati najja ate gwoza njitegedde nti era kirabika wamasaala bakuba abantu baali naye nali ntudde mabega saayi teziwera abantu bajja ne ngamba kikino ne ngamba katula era kati ndizaayo ku byo kyange najja gikola na mu New York badde nkubuuza na representative wamwe mu US awerabira basoka tuli bangi kati sagamba nti ono kuba ne wano ndi representative w'abasoka kati sabaze kuba buli omu batino bali kubona bali kwati Musoga munaife wuuyo ali ku TV baizeemu n'amaanyi n'abaana bagamba babadde bagenda okugwamayo gamba ono Musoga agiire ku TV era nasobola okujja ku TV buli bwe babakiriza kati ani coming up with the title One Musoga Wano Chapati wali onoonya kintu kiri attractive musere nga one man show zize one man show nga buli omu agamba okitegeera kati nga onagamba nti asalva dynamani from Bokolo biki kati nengana kati nkoze ntya nenga kati Musoga weebuli One Musoga Wano Chapati nengamba kati kankole One Musoga ngeri gye nti one man One Musoga Wano Chapati kuba Chapati ye ID yaffe kati abo n'abajja mu abo wa Chapati muna by the way nalina obba wa Chapati naye bwengana nazo ku stage zaali nyingi kati abantu bwe bajja ku stage gwonagendera ku mudaala bwenti bajja ate ne batandika ozigula ngo naye siza balance ampe 5 era nafuna emitwalo gyali oba 84 walina Chapati meka naye Chapati nyingi sijjukira na namba zaazo abantu ne bazigula nga bampa aba obis buli omu yali musanjibwa kubanga ndabyeko nga banayinze ku stage ne bampa Chapati awo bampa sente sente ezo sijjukira oba nazigulamu kyokujjukirako sijjukira bulungi naye nga baagula gwe show yange yanyuma nnyo ne CD gye eri ewaka eyo abantu abagenyi gyosooka bateramu bagenyi bwe bojje wange nga nkuteekeramu nga bw'okuuma obuwoomi kati egundi eri ebusoga otwalayo disho nateekayo ko ejjinja ku gundi ku bakisi era bwe nava eno nagenda jjinja nayo nenkola then nakolayo emu then kati of course lwa covid twali tugendayo ejjinja nga tugendayo buli tuteekayo zi shows naye kati lockdown enereese ebizibu nti kati saa tugenda kutandika kutandikira ku zero kyobola ntuyiya buli ango kubanga tutuuka ku bantu online bwetutyo ne comedy scientific kati gyekola netujja ku NTV ne batulaga wali olowoozezaako okuddayo ewamwe ku butaka e Busoga gy'oba osinzira okukola emirimu nabo bayigirize ne comedy kizibu okuddamu obusimbalaalo lwaki sibayamba nga ndi eno kuba ngamba ate nzireyo ntandika eri kijja kubaira tebinyuma bijja nyuma naye ati ensonga eno ndi kukinyuyi bagamba ekiwago kiri eno kati enkota eri eno kati nja kubasasula ngaekiwago mbasire omunwe buli omunwe naye era nzirayo nebagamba ekyokukola netuba nga tuyiri kuba nti comedy kati Kampala kangambe nti kati Kampala tutuuse ku level egamba nti Kampala bamutegedde kati nejinja mulimu abamutegeera katujja kugenda maaso nga tuwongera lwakuba ntosobola teekayo weekly shows saawa zino tukya audience weeri naye tenatuuka ku level eri egamba nti okola show nga yamaanyi nga wala kati nti comedy story eba yamaanyi akola buli kimona nga kiri value for money olaba nga ogenda okujjasa sente ng'olaba ne sente zo zotaddeyo ozifuna kati sobola kikola Busoga naye byendowoozaako ebyo nja kuva mbikola era Busoga bannange gye bali twogerezeganya netuba nga tulabirira Busoga etambula mu maaso simanyi olimu wekka mu comedy tulimu bangi waliwo Swengere waliwo Kamada yaliwo Kamada aliyo naye akola mu Busoga yakola mu Busoga naye aliyo ejjinja eriyo n'abalala naye nti sobola gamba nti bonna tubaleeta mulundi gumu nedda ate obuzibu nti wabuli nti sawa zino mu buzibu eri talenti z'ennaku zino zireeseemu okugira mu muntu nti kati kalera bw'aba aleese ekikye
eri atagayagala okujja abeerenga Kaleera tajja kubeeranga ye so nga nze najja nganze nenkola ekyange nti omuntu otange ngamba nze sajja nga ngamba nze Proud Musoga nedda abanze Musoga Kaleera Musoga no naye omuntu andabye na yampe erinnya kubanze erinnya sajja najja nanya Kaleera lyokka nene batange ngamba Kaleera Proud Musoga kati ne banteekako n'erya Musoga nti naye abalala bajja ngayagala Joride ng'ali mu kifaananyi kye ekya Kaleera kati nekibanga kye kireese obuzibu talent ennaku zino lwaki zifa lwa nsonga eyo n'ekyokubiri abamu ensi webeeganya agamba kangende mpoganire ku muzindaalo mpogane nga talina mu talent naye nga because ali hopeless talina mulimu nagamba kangende ku muzindaalo osanga njafunayo ki sente kati yakubira nagamba ndi comedian nkola namugamba okay okola bulungi jangu tulabe nagamba naye mugaba sente mmeka mugamba naye kati ate oli mupya ate tunabana kukolamu kuba nze lwebaza okumpa bampe ennusu lwebaza okumusaza ku sente bampe ennusu zaali ennusu gwali gumu kitundu baatuwa abantu aba ne optional alani baasi eyo bagituwa bantu babiri era ntwanoonya change muganda nga kasanvu ebitaano ebyo twanoonya change ku State Square olwo nga wayiseewo bbanga ki nga tuli comedy files nga twakatandika batandika kukose naye nga muganda nga kasanvu ebitaano ndaba eringa miliyoni yalinga miliyoni so neŋŋamba ati kati abano abajja bakulembeza ssente kyekisooka ekyokubiri yajja n'ebizibu bye abamanyi nti bimujja bimala ekyokusatu ayagala kumanyikwa mangu agamba kati njagala nveyo mangu nomugamba naye ondabye kati naye tomanyi wa gyenkoze eki gyempeza okutuuka ku level ng'eno mba nange ntobye so kati bwebuzibu obwendaba bugundeawo olina worst moment yo ku stage worst moment yange lwakubeera nayo yanyamba ne balowooza comedy nali comedy star munnaye nga tukola show nagula kasoolo mwana omuganda yakanguza mu tawuni awo nagambe engatta eno eri origino naga muganda gwoyogera kitufu nagambe engatta eno eri origino yali muganda nagambe engatta egyo olaba nkuwadde garanti ya myezi eki bwefunanga ekizibu munnaye nenjambala ntuka ku stage soole nenvaako wagigula wa ku street nagigula ku street awo era kati gwali olowooza ki nedda yali sina ku street yalina n'omudaala gwe nenvaako soole naye lwakuba nti era nga nti comedy akuba mu musa era nenkiya buli omu yalowooza nti kibadde ku script abana bagaa kibadde naye nga sooli yavaako bya ddala wagigula misana nevaako ekyo misana oba walinnya mugamba nedda sinagamba soole kuvaako buvi nenjiya byananga muganda banaye muganda ngambye nga toya nze omanyi kizibu okugalingatanga mundagamba garanti myezi esatu omuganda yangamba nkuwadde garanti ya myezi bweba efunye ekizibu gireete nengamba ate kati nfune ekizibu nga njambadde ngireete mazima ddala sikirabanko ekya garanti ku ngatto naye okumanya era yavaako soole ku stage nengamba era abaganda awo nengamba bannange yakola omuki omuganda muyiriba baba mutawuni muno tewaddayo kugitwala kubanga nazaddayo era najambala ku olwo lwakuba yanyamba nevaamu nejjeeko ku stage nengomaera nekasole nenkakwatamu nga nenkateeka mu nsawo nenva ku stage lwakuba abantu era baseka nnyo era nesole yanyamba kuba yavaako ate basekera ddala nnyo nengamba osanga soole ebadde eri mukumpa jjooko era bampa akasente kuolwo kanja ne banfuwafuwayo ku busente ako kega tebakitegeera abantu oba bakitegeera just ne bakisekera busekereza tebakitegeera balowooza nti comedy abamu babisuubira nti engeri gyali comedy nti batusuubira anything can happen so bwekityo naye nga kyali nti yavaako ku stage munnange that can't be your worst moment wagifunamu era gifunamu naye nti of course tuba tukibadde tekisuubira comedy worst moment zange zemanyi nti olio teriemu babbi naye ndi lwogenda nga ogenda kukola olina akuyita nagamba jangu okole n'okola n'omala okukola ne batakuwa ssente zo kuba nze muntu agamba nti sagala kulembeza nnyo sente era bw'olaba abantu benkoledde ku mbaga nze kugamba nti wowe olina embagayo ompa sente mmeka nti nja kuwa kakadde mugamba mpeereza emitwalo 5 commitment naga kankuwaata nomugamba mpa commitment 5 in that 5 giraga nti nze nsobole okuteeka ku kalenda yange ntegewo nti nga 5 njagenda ku mbaga ya mwami oba Samusoni nkole embaga ye neme kulaga nti njagala sente ate mpeza njagala nenzija nenkola omulimu gwo ompe sente zo ng'omatidde kati waba tamatidde ngazireke kizibu obutamatira mpozi nga sinza kutema microphone kizibu obutamatira kyonse mmanyi nti kizibu obutamatira nga nze ku mbaga ye kwegaba embaga z'aba bantu abava ebusoga abasoga waziwamba zonna sikuziwamba oli bagende walala ate nagaa nti buli omu namutwala naye bweba misoga nga kati leo nga musoga musajja musoga mukazi munyankolo mukazi muganda kati baba bagala omusoga anayogera saidi y'abasoga kuba abasoga bange baba bagala okuwulira ku lusoga then n'omuganda ne bamuleeta saidi kati bwengenda bwenti naye neza abasoga bokka kati bwompa sente zo mba njagala nzijompe nange sente zakuba ojja kumpa sente zo ngambe ngenda kuweza emitwalo 8 omanja 2 ngenda tuka ku lunaku lw'okujja ku lunaku lwo nga ndaba ndi nga jja okolera obwereere
so nga singa ompa 5 manya nti nja kukima ekyenda kyange mu 5 era nzija n'amaanyi nenkola omutima gumu kati sho ezimu nkikola bwenti nogamba nti kangende ku show ku mukolo nga sisasuddwa bampe ka sente katini kati lyo shows ezaffe zetukola tubakuwa deposit tugenda n'okola ne bakusasulanga bwewedde nemuna ebyobugenda ne batakuwa sente awo n'ogamba alhamdulillah ate munaba onookola ki oyina agamba nja kuweereza sente zo nomukuba esimu nagamba ngenda kuteekeraku kati nokyajinga esimu nakati nkyakyaginga abantu abamu nakati kyajinga sente zange kyoba olaba weetaaga n'osabako at least 80% deposit you're not proving anything yeah it's fine naye nti nze nga bwegambye nti njagala mulalo yange mbeere nga omanyi kituufu mba njagala naye sente njagamba nti njazikwata nsaving wangulemu ekintu saagala kujja nga morale yange eri wansi njagala nenzijanga ate weeberera waggulu because walya sente z'omusajja okutegedde nakola ki wazirya bwe nzijanga enjala ennuma bwemba sina transport yinze batagenda kukuwa myaka 2 ahead bwemba sina ate leero ojja kumpa kuba babi bagenda kuziba kuwa emyezi 2 egibulayo oba 3 ogenda kujja kifubula ogamba kaleera nga toli musanyufu kumba omanyi bulungi nti bampa ekinaana naye ate awo okola nnyo ng'omanyi sawa y'emmere etuuka ate tojja kukola ne bwondoka otya kubeera oba okimanyi nti bwenva wano ngenda kudda ewaka nga bwenzize kola ojja kuwa ovuga amafuta otuuke nga tolina kyokusobola kukola ki walumwako kunfunza nedda waziwona otya by the way ebintu byenvunza ebyo tuba nsima bagamba nti envunza zino omanyi sukaali asinga aba busoga sukaali asinga aba busoga lugazikakira kati sukaali oyo engeri gyava eyo olumu balaga ku tv sukaali netulowooza mu nvunza kitegedde n'ebikajjo engeri gye babimanyi ebisoga jjukira ebikajjo bwe babitwala bitula obuntu wansi kati babalowooza nti balaba kutubega envunza buli wamu woolinya ebisoga bikola ki weeziri naye sukaali engeri gyava nnyo ebisoga balowooza nti envunza ekyokubiri nti envunza kiringa bulwadde bunagamba nti bannaye ensiri oba amazzi ebwayise gajjula ng'enkuba etonnye naye si kampala yenna gali bwayise engeri otawulira nti eggulu eriyo olutalo naye si ggulu yonna just ebirayo paati ng'eyeberamu ki obutabanguko nti n'ebisoga nti envunza zitiga nti basoga bonna era kyobaga basoga envunza zibano nedda si basoga fenna kati ffe twakudde nezirumira ddala zigenda ku kyalo nga bonaga nti bannaye eriyo enzige zirumbye kalamoja ziri mu kulya buli kiramu nti enzige zaali kalamoja kati naffe envunza zira just nti bwana naye nga tezikyali gyezinaye nti si buli wamu nti bulisoga envunza zamu saalumwa ku nvunza ate nga sinze yakulira mu tawuni twali mu kyalo naye teri nvunza era enjala zange mweziri bayiza n'abantu beegomba enjala zange era olaba nezino ez'engalo ziraba zino bangi abeegomba enjala zange buli omu zaa negomba kukiryagamba nti kwegomba enjala zo olina gamba naye omutwe gumba naye layini ezo mu mutwe aba bamanyi nteekamu nteeke simanyi ezo layini zaamu omutwe gwakyama nedda layini zasi omanyi nga wegambye nti ng'oli blessed oba blessed mu buli kimu era olyajaga emitwe layini ezo ziteekeramu onogamba nedda zajjabuzi katonda aleeta ebintu bye muki kati zajjamu zitya olina ebiseera mu mutwe si biseera nti kati ebiseera bino bijja bitya bijja bitandika okujja ng'olwo pulaani ya bridge empya ekola ki batuuse ogikola so kati pulaani ya bridge esinga erayo bwewagenza omutwe guno pulaani ya bridge empya eri mu mutwe guno so nti eriyo kyebeeraga kati yalaga kino kuba byagenda okutandika okujja nga biraga nti kiraga ebisoga tujjafunayo ekintu ekyo bayita bridge empya so biba bindaga ebintu ebijja mu maaso mu bisoga kati kintu kyekipya ekijja mu maaso awo bingi kuba kati kimanyi nti busoga jingi egenda kufuuka Dubai ya Uganda nga eri mukyetagisa genda Dubai mujja kugenda ebisoga bye babasuubiza abeesimbyewo kyendaba nga bwe gandi nga bwe nalaba bridge mu mutwe n'ebiramu emiti bwera embiraba sijja kulaga paati gye birimu embirabira naye kyomanya nti ebisoga ejja kuba yanja era tubala nti era abantu betanira nyo simanyi oba wali ogenzeeyoko jinje gyensiiba tolaba omanyi lwaki osiibayo bridge bagenze kukubya bifaananyi bridge oba oliawo n'ogendako ku gundi bingi ebiri ebisoga bingi ne kyapati yayo n'engeri gy'oma mu ngeri yanjawulo olaba ng'oli ku gundi yanjawulo bingi kugendako ku mazzi eyo ku bugundi kwairangi baana omukyalo ojja mujja busoga omukyala nedda ensi kati yakyuka tusobaga nti njafuna omusajja musoga nedda omukyala gwonaaba obusanzi nemukwatagana oba muki oba muki oba mudinka oba muki tugenda noyo naye abasajja b'ebusoga ate si benasomako nabo bemanyi abasinga balungi actually abasajja tuli balungi ate bulijjo nkibagamba tugalowooza mbadde nkyamalayo mu tv mbadde nkyamalayo kiddemu wali bagamba nti abasajja bolina bonna abasoga balungi bwewali olabireko balungi mbadde nkyamalayo kiganye naye kiddemu mu tv abantu bakirabe abasajja abasoga balungi kati mbadde nebuuza guwa baaki sirina buzibu kubanga era olaba nti obulungi bwange busigala ndi mulungi kubakukiregireese by the way abasoga tuli balungi nti buli omu atuta by the tuli scars kyobola bwofuna omusoga munyi tuli batono nnyo lwaki abazadde tebazaala baana balenzi nedda nti tuli ku demand
ate ekyo kyera ku demand amawanga gonna gava eri gye gava n'abawala abava e Rwanda ne bajja nga batunoonya nnyo era simanyi kumanya tugenda kikola gavumenti simanyi balina ekikola etya simanyi kyogambye tutwala abantu mu ggulu nga bakyali ku nsi kyobola batunoonya kogambye buli obuwomi bwekugambyeko kyobola batunoonya nnyo soga era tuli batono nnyo simanyi nakumanya tugenda kikolera oba tukole tutya gavumenti yatuwaddeyo amayumba nitubanga tufuna abakazi bangi nga buli omu abeera n'ennyumba ye nga tubafunire nga gavumenti yezimba ennyumba nga tufuna abakazi ebyo mugenda byekwera engeri gye mugenda okufuna ekibuga ekyamaanyi esaidi tugenda kifuna ekyamaanyi Jinja kuba ajja kuba y'amaanyi no buli kimu kiri bulungi Jinja eri ku pulaani bajja kweyongera bweyongera mu maaso weewaawo tunaabira bumanyi ffe twagala nnyo okulaba okusinga otubuulira bwe kiri ate ogambye gy'osiiba so ebisigadde ojja kuba obikomawo wano ng'obibagamba ku mwasiza emitala nkoma ku bridge ne bankuba ekifaananyi n'enkomawo oba ku bridge awo toyira nkeeri nayingirayoko nayitangamu nga ngenda embaali ogendako awo nge wayitamu wabiraba kuba nti wali wano wasooka ojja kutwalayo oluddako tutambulemu aba gwe nani ne Farida nakazi bwali wano ku TV ukoze oyagala mukyala kikaki kuba akafaananyi nedda sina gagenza kuba akafaananyi kuba sisobola gamba njagala mukyala bwati omukyala yenna nabali omukyala guna nga tukwataganye naye nga twetegeera kuba kati era ennaku zino ofuna obuzibu nti eri omukyala gosanga nagamba oli kazanyirizo liddiikuula nagamba waliwo abaana bokwana ne babikugamba ebyo bairayo si kyankwana kati omanyi ekizibu ekyatusanze ofuna nti kufuna mukazi nga akulabye mu bwa sereebu oba omukwanye ng'oli sereebu tajja kwagala kaleero ono ow'ebuzaayo oli ow'ekasawo ajja kwagala kaleero ono wa stage nti ogutukana naye stage bwe beeviddewo ananjagala so waba akwagadde nga kaleero gamba kangomeno oyo omulabira kuki anze anti nga nti abasooka tuli bagezi nnyo kyo kiteeke mu bwongo kiri kali kateekeyo mba nsobola okukiraba nti ono anjagala byaddala nze nawe mbapimira nemanya nti ono anjagala ono tanjagala era ndi musajja mukaka ate tomubuulira gwokeneka bukenesi alaba kumufuumuula sinagamba nti nali mpasiza ku mukazi nti wuuno sinnawasa era bwe namuwasa ojja mumanya kakadde mu status yo gye wafuna ey'obwa sereebu era oyinayo abawala bokwana ne bagaana bakulaba siri muntu w'abakazi bakulaba anti nkubuulira amazima kiri muntu w'abakazi siri muntu w'abakazi era abandi banjulira siri muntu w'abasajja nedda nengamba siri muntu w'abakazi nnyo nti njagala ono siri muntu w'abakazi sinze ndi wanjawulo nnyo kirabika nti abakazi bayirawe badde sina kigamba nti abakazi nze mpita wali okuba n'omukazi lwaki ate nti Farida mba nakwagalika tutalakokola kwe nti sokunza nkugeeti enkya nga okolaki just kulabako bulabi nga bwe wakola oli omuwala nkunyonyodde bwe nkulabako nemala nenkita nemanya nti obugga kubeerako wanengenda eyo mwengenda kati nga kugundi ku channel yo oba watume Farida nengenda nenkomentingakoleka nati kayita vuka nakabadde kasufu nnyo naye maama oba ebusoga wali yendiga teri ndiga kubamba neneyakirazinza okuba zakuta teri musoga ndiga gwe yatomera kati ka kibiriiti soga nemusonga musonzi lugalobooti maama kyonna katonda kyeyatuwaata okuba omusoga kyatwamba kizibu okola musoga nti kati ka kibiriiti kibola kizibu okusanga omusoga nti omukazi yanobye bwa musoga sikyamu mpozi omusoga okunoba w'omuntu nga si musoga naye nti omukazi anobye bw'omusajja omusoga just eriyo kiba kiganye buganyi nga obwavu nga buyitiridde nsi bwavu naye ngeriyo just naye nga bw'oba omanyi nti ofunye omusoga wo mulungi nga nawe olimu kizibu omusoga okunaba kibola kizibu omusanga omusoga nga anobye bw'omusoga kuba buli kimu tuba eba doozi kiriya kati abo tuba tukwasagana naye kati mpozi abalala naye nga soga kati kaki teri ndiga gwetomera wala olideko omusoga nti ndiga mutomera kati kakibiriiti songa mu lugalo sijja mumenya linnya tosobola kuba tomulina sijja mumenya linnya kuba ekitiibwa kye n'ekyeggwanga teri kitiibwa kye Farida ekyo wetunava ku mpewo ojja kumuŋŋamba gwe waliyo nze akubuulira omusoga waliyo gwampakanya nze akunyonyola nze musoga era tulina WhatsApp group yaffe mwenyumiza twenyumiza so tumanyi nti teri yali agambye nti bannaye ndi bubi na tuli bulungi nomanyi waliwo abantu abalina obusosoze ku basoga
era baboogerera amafumu baboogera mu kituufu naye nze era basiba bakyogera noli nakusanga kati omanyi bw'oba omuntu nga alina kyakugamba bw'olaga nti gwe kikunyiga muli oba kikunyiiza oba olaga nti awangudde kati oli wagamba ekintu gwe mu proving wrong gwe sigala nga okola kyolina okukola bw'obona akola kyolina okukola ojja kutuuka ekiseera nga omusinga agambe nti naye ono gebagamba nti alwawo okutegeera ng'akoze kino kati ajja tugezaga ye yabakkiriza agambe tuli ku kituufu kati olina kukola omuntu agamba nti oli booti mu proving wrong naye proving wrong oli mu bigamba kiteeka mu tomuvuma kuba aliwa gwe kinyiiza nga ye kimunyiiza kasi totandika abangi naye nze baira ekyo kibanga abasoko bannange omuntu wabayo ng'aliikuniza oba ayikwogera ki tobonaabana naye kola kyoli nakola mu proving wrong nabikolwa tomukola kalina kwera mu bigambo mujja kuwegana paka nona kukuca sigala ng'okola ojja kuba omusingi mulage mu bikolwa wano ajja kukaka naye ogenda okumaliza nga yaze gyo yagambe naye muganda wange ogali nti kituufu nkupima naye wali osisinkanyako kyabazinga namusisinkana nga wagenda nga comedian nagenda najja kumukola eyo mu Lubiri e Bugembe twayagana namubuuza nomukolera ne buskits nasiima namukolera nayo okuva asiima teyakuwaayo ministry oba buvunanyizibwa bwonna nti gwokulira ba comedians banakatemba mu Busoga Kyabazinga tuli mu ndogerezeganya tulina engeri tujyokikolamu tubenga twogeraganya ni obwa Kyabazinga era tuwuliziganya tubone nga tusobola okutambuza kawe kyaife mu maiso mukubita mu mizaano ne mu nsonga dino tuwuliziganya okolayo kodi ka skit ne Swengere oba mwakakola dde Swengere tugenda kakola tubere twagana tusinkanayo ku mikolo naye katujja tukiseera tuli mu nteekateeka tujja genda tukole kuba nti yakolera Jinja so nokweteekamu tugende Jinja tukole naye ajja kujjako Kampala naye Kampala tuli okunya nabeerayo ne shows mbeerawo ne muyambako weetaagisa so Busoga tuli kumutwala mu gundi tujja ku parliament speaker Kadaga ng'aviirewo kaitona tutyo naye speaker wanaavaawo omunaalagawo speaker anti Busoga tuli bangi lwakuba nti tuyenda kuvaayo ku TV lwakuba ninzerera aviire Busoga tuli bangi ino era singa mutwegendereza ino tuyinza okuba nga mu Uganda muno tuli waigulu ino population yamwe esinga obunene sina population buli wamu mu ministries mu obwongo bagenda babanoonya nkyengana tuli sikasi mu buli kimu abakazi bali kutwenda ministries ziri kutwenda companies ziri kutwenda so tuli ku market market kale tumira ku Basoga banange mbenda ino abeeri ekisozi abeekisozi abeebuzaaya abeekamuli byonna ina Busoga ina nalubuka iganga kuba baba bamuzaala iganga Magogo Amayuge Kalido Buyende Busoga nini idinda munamena matumira mwe bali kutubona ku NTV mwasize mutya ne Spark TV tubenda ino Busoga munayi mwendi Kampala ndi kuyiya tiri kuisa mukono ndi kubasakira nkola mu tawuni toloza andika yedani office yeri nkola mu tawuni era bwobonenze okunonya kwera kunonya ku social media kalera comedian page yange ya Facebook baji hackinze batanga mabaga kawo kati nagudewo NRM ba hackinze nagudewo sima nenda zeyage tebajijewo ezabali bazijewo bujja naye yange jeri naye sina access kuyo so nakati nagudenda kalera comedian yawo jajiraba pia then ku Twitter ndi kalera same name ya Twitter kalera comedian then Facebook kalera comedian Instagram kalera comedian YouTube kalera comedian video zange mbanteekayo wewa netukola kino tambuza obulamu nzoza sikusibudde era nsibudde n'abantu abagala obuwoomi Farida una agenda bagamba enkya kuba ye ngenda mu chapati osanga alabe ku buwoomi bwe mbadde nze siria chapati omusiraamu tuya pirao si chapati chapati no nayo chapati zisiba olubuto bwogenda kwambayo akakisema nti bane bwogenda kumukoto soka nga chapati chapati is a trap bwogirya oba ogenda kukutamanga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama, thank you so much for being a part of the show. Tugenda kubaho nature, inshallah. See you then. Akome. Bye-bye. Mukama n'ayamba health drink kyekyokunywa eky'eddekende kyatongozebwa aba UNBS kisange mu maduuka ne mu supermarket mu ggwanga lyonna akyetaaze kuba ku namba z'essimu zino. Get Teju now available in all supermarkets and dukas. Teju fruit juice and concentrate are products of Soroti Fruits Limited. Teju, the real fruit experience.